Mbalamusiza nnyo banjabo ne basebo abalangira n'abambejja basava ne banaava kansubire muri bulungi mujje baleko gye mutuusaako engalo kansubire nti buli mwali bulungi engabo nabasuubiza nti ennaku z'omwezi ziri amalozi kibeerako wano mayiru muzimba mu mutwe munansoyiwa amalozi kibeerako wano malozi kibeerako wano bulungi nnyo muzeetegereze alright ennaku z'omwezi ziri 9 omwezi ogulubereberye omwaka 2022 ngabe nabasuubiza nti ngenda kujja mu program ebigoni Bulange Mengo kunaku lwa Sunday natera ntumbudde ngabe nabasuubiza kansubira nti buli mwali bulungi era ngabe nabasuubiza nti ku saa 2 zenyini kujja kuba tekunnako mukakodda dakiika n'emu nja kuba ntumbudde era nkikoze bulungi nnyo nezijja kusaayo ngabe nabasuubiza ye program yenyini ya buli lwa Sunday mu bimuli Bulange Mengo ntumbudde ngera bulijjo sagala nnyo barisa olw'ensonga nti ensonga zino nzimanye ennaku zino ebyenfuna si birungi data wa buseere amu amasannyalaze bagabajjirako ne kibatwalira obudde okubanga mbala video zino naye nga abakatuuka mwena mbalamusiza kansubire nti buli mwali bulungi ngera bulijjo nti saagala barisaayo okujjako otandika obabuuzaako nti okengende mu maaso n'okubalambulula biki byendeese nga bulijjo nsooka kubuuza nti mbalamusiza nnyo banjabo ne basebo abalangira n'abambejja basava ne banaava wepo na buli omu gy'asinzira okuwuliza munnayuganda Ssekinoomu era nga bulijjo nsooka kwetoololako mawanga g'abagulumeera okubuuza ku bannayuganda bonna abawangaalirayo bwe ntyo nja kulamusa ku bannayuganda bonna abawangaalira mu kusemazinga wa Amerika mbalamusizaako banjabo ne basewo buli kibuga kyonna kyoli mu ggwanga lya Amerika nkulamusizaako kansubira oli bulungi mwabalako gye mutuusaako engalo bwobanga oli mu Amerika nkulamusizaako bwe ntyo nengenda mu nsi gye bayita Canada bannayuganda bonna abawangaalira mu ggwanga lya Canada balamusizaako kansubire muli bulungi mwebale gye mutuusaako engalo kansubire muli bulungi mukulike omwaka mukulike buli kimu abalina ebizibu mukama babikingirize n'abafunye ebirungi nabo mukama abe nti abongera byemusinga okwagala bwe nti nezijja kusemazinga owa Bulaya mbatumidde nnyo mwena bannayuganda buli amanyi gyali nti oli kusemazinga wa Bulaya nkulamusizaako mujje balako gye mutuusaako engalo nengenda mu ggwanga erya Bungereza banaye bannayuganda mwenna abawangale mu ggwanga erya Bungereza mwenna mbalamusizaako abalangira n'abambejja basava ne banaava ne Bassekinoomu mwenna kansubire nti muli bulungi mujje balako gye mutuusaako engalo bwe nfaawo nengenda ku semazinga wa Asia bannayuganda mwenna kuba muli bangi nnyo semazinga wa Asia bannayuganda ndoza bangi nnyo okusinga abali mu nsi endala so mwenna bannayuganda balamusizaako abali mu Asian countries mulamusizaako mujje balako gye mutuusaako engalo mwebale kukola mwebale kwebereramu kimanyi bunyola school fees z'abaana munonya buli kimu naye buli kyonna kyekiri kijja kuggwa munoonye ensimbi muzisevinge mukolere famire zammwe nammwe kenyini mweyagale bwe nvaawo nengenda ku semazinga owa Africa mulamusizaako mwenna bannayuganda bawangalya ku semazinga Africa muno mubuli abali South Africa abali ku galaji ya Hajati mbalamusizaako muganda Mastali n'abalamu mwenna mbalamusizaako then nenvaawo nenzija mu Nigeria Cameroon mwenna bannayuganda gye muwangalira okusingira ddala bali mu Kenya Tanzania Rwanda Burundi South Sudan abali Sudan waggulu namwe mbalamusizaako mujje balako gye mutuusaako engalo bwe nva naawo nenzija ku semazinga wa Middle East gye tuyita Middle East yonna mbalamusizaako mujje balako gye mutuusaako engalo kansubire muli bulungi baana bawala ne baana balanzi mwenna buli omu kyesinza okola vidiyo eno okulamusizaako manyi emirimu gyammwe simi yangu nnyo kubanga mugituukiriza naye mwebale kufuba nnyo okukola kubanga bagamba ekibaawo kyekimala ennyindo y'enkoko kyekyenyi so bwobanga omulimu gw'oliko osobola okufunako ekiguli amagala eddiba tofaayo ku buzibu kibwoyitamu kasitanga omwezi baguba guweddeko osobola okufuna ekyo kisobola okugulira olugoye ekyokulisa famire n'okuweerera abaana bwe ekyo tokifaako kubanga teri kintu kijjanga kyangu so mwenna abawala n'abalenzi abali mu biyumba bakola emirimu abakola ba security mwenna mbalamusizaako mwebale kukola temuggwamu maanyi omuntu akuyisaamu amaaso mugambe nti kyoli tasobola kibeera kubanga gwe kyoli ate era kyoli okifunamu ekyokulya so omuntu akudiscourage nga tomufaako agamanya ge bayita gonna timufaayo so nno bwe maliriza bwe ntyo njagala kutuumira ku bannayuganda mwenda bali mu ggwanga erya Uganda mbalamusizaako kansubire nti muli bulungi era mu bensembeza right nti bannayuganda mwenna buli mukyasinzira okuwuliriza mbalamusizaako manyi information ne mugifuna abamu temukyasobola kufuna Facebook bulungi nnyo ne manyi oluvannyuma mufuna video zino ku YouTube so mbalamusizaako bannayuganda mwenna mwebale kubeera mwebale kwagala ggwanga lyammwe mwebale buli kimu kimukola temujjanga okwo mwebale kulemera ku nsonga buli kimu nga bwe kirina okubeera alright nga maze obabuuzaako mu ngeri eyo ndoza kokoseko eddakiika ziringa 4 zennyini kubeera ntera kukozesa eddakiika 4 okubabuuzaako njala mutagingire abalangira n'abambejja basava ne banaava njala mutagingire baminisita ba Museveni bonna basinga obungi bonna mbatagingire n'abantu Ssekinoomu bonna njagala vidiyo eno ebeere enkulu nnyo buli omu gy'ali
akaseera ketugenda mu kakafandali ng'eggali obukadde olw'ensonga nti buli kimu ng'engeri gitambulamu si bwe kirina okubeera mubuzibwa olw'amawulire agabwera ku TV za Uganda ez'ekiyaaye ng'abuzaabuza ensi nga bw'etambula bwe baga si bwe mulina ogiraba ensi etambula bulala nnyo n'olw'ensonga eyo mulina okuwuliza information eva ku social media n'ebitundu ebirala nga yo teriko producer teriko editor terikaani ng'omuntu bw'agifunye bw'agikuwa kubanga ebisigadde mu Uganda emala kukwatibwamu ne babizi babizeri ate ffe tetubiriimu ebyo tujja tukuwa information tugenda so nno njagala kutandika bulungi nnyo ne message yero nga sinagenda kukigula luggi message yero nga sinagenda kukigula luggi esoma bwete mu video wedde nabagamba ku Sunday wedde njala montagingira wano Minister Museveni wettaka gwaita Sam Mayanja ajabere ku video eno njagala mukyala gubayita Judith Nabakoba abere ku video eno Museveni kenyini Yoseti baalo tabasoma mutano wakarekeze ensi yaleta nsanga bisimu zeizede njala obere ku video eno wasanya Karoli Charles Peter Mayiga Mr. Alajabere ku video eno nakabinja koko nakabayaya bali mmengo njala muvere ku video eno njala mutagire sabalangira wa Buganda aliwo currently abalangira n'abayimbeja bulimu abere ku red ku video eno njagala kubuula kwogera ensonga zino bulimu ng'awulira ensonga enkulu eri ku nsonga zino eri bwete mu video nga sinatandika kiggula luggi eri bwete ebbanka lyonna gye buvudde bannayuganda nga twegattira mu ggwanga erya Uganda twali tetulina buzibu era nga tukwataganira wamu naye gye buvudde katono waliwo ekintu ekitandise okutambula mu Uganda naddala mu nsonga z'ebyobufuzi gwali yagamba nti ebyobufuzi tebikukwatako era tebirina bikwatirako njala kugamba nti ebyobufuzi bye bitambuza ensi eno ng'ensimbi bwe zitambuza obulamu bw'ogamba nti weesulire gwa naggamba toyagala kumanya kifo mu byabufuzi gwe bakusaasidde kubanga n'abaana b'osomesa sisitemu batambuliramu ya byabufuzi amasomero ge basomeramu ga byabufuzi naawe embeera gy'otambulamu ya byabufuzi kati gwe bw'oleka buli kimu kitambule nga bwe kirina okubeera nga gwe bw'olowooza nti ekito kiriimu kijja kukwatako mwenna bannayuganda buli mugyali ogenda okumaliriza nga buli kizibu kyonna ky'ofunye kisibuse ku byabufuzi fedda oba nazzikuno nga ebitundu ebimu mu Uganda bitwala abantu babongo bivunaanyizibwa era bibatwala ng'ekintu ekikulu ekitakyasoboka olwaleero era kyova olaba mu mbeera eno bweti nti abantu bangi basiwuusa empisa tebakyayagala kugoberera bintu byabwe bagoberera nnyo ebintu bitabakwatako so nga ate baleka ebintu bibakwatako nze nga nze mbagamba nti nateekawo programu eno mu bimuli mbulanga emmengo naye n'ensonga lwaki nagiteekawo kubanga nalaba nga teri muntu afudde ku nsonga za Buganda zitunuulira teri muntu afudde ku Ssaabasajja Kabaka nze okuva nzize ngoberera kuva olwaza Bwakabaka nzize ngoberera ebintu bino nga mbyetegereza bulungi nnyo sinagenda kukiggula luggi nkyali namesigi embawaka n'akanyumiro ke natadde wano bwe mala babuuzaako nina obubaka bw'ensindika neddoka ngenda kukiggula luggi okuva mu 1993 nina ebintu byenze neetegereza ebigenda mu maaso mu Buganda nga luli Obuganda bwalina omukono omunene nga bulina ebitundu 7 ku nkyusakyusa y'obufuzi mu Uganda naye olw'okuba nti Museveni Yoseti Bahalula tabasira mutani wakarekezi ensi yaleta nsanga bisibe yamanya nti kyolina okukola okulemera ku mu Uganda n'okugimaamirako olina kusooka kunafuya Buganda obunafuya otya n'afuna abasajja be n'abakazi betulowooza nti bantu bannaffe Baganda okutandika okulima empindi ku mabega obwakabaka nga babuyeekera babubega okutuuka babutuusiza olwaleero kati bwe mpulirayo omuntu aŋŋamba nti simanyi programu yo mbimuli mbulanga emmengo simanyi kiki muganda wange njala kugamba ekigambo kimu amannya nze Lumbuye Fred oba Kajibi Fred Chemical Ali ndi musajja Muganda bajjajja ne bajjajja bange bonna gye bawummulidde balwanirira Obuganda okutuuka olwaleero siraba lwaki nze muzzukulu waabwe gwe bazzukuza okuva mu ntumbwe zaabwe ndekanda bo Buganda nga busaanawo ng'ate waliwo ebintu byensobola okwogerako ne bibeerawo ate nkiddamu bwe mbanga Katonda akkiriza n'angamba nti Lumbuye nkujja mu nsi ngenda kugalamizibwa mu Buganda so si mu kitundu kirala kya Uganda kati ŋŋaana ntya okulwanira bagenda okumpunzika ate nnwanirira ebitundu ebirala gye batagenda kumpunzika kyenvudde nkugamba nasooka kubeera mu Uganda nga sinabeera Munnayuganda kitegeeza nti sisobola kutunulira nsonga za Buganda kyamuli nga Ssalambwa lya Nsenke ate ngende ntulire ku kintu ekinene kyonkirekawo nga kitambula nimu kutunda ku kino n'olw'ensonga eyo omuntu yenna eddeyo nannima empindi ku mabega gye neddira maama njala kugamba koloogo olw'ensonga tomanyi omukulembeze w'eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba nti atamanyi abeera muyizi mu muyigirize yensonga lwaki nanze nja ne baga nti omuntu atamanyi nja kuyigiriza ku nsonga ezimu z'otamanyi kubanga nga nange nina banjigiriza ne bambuulira kati gwe bwobanga tosobola kumanya biki bigenda mu maaso kitegeeza tojja kumanya
bw'otamanya osigala mbutamanya so nga ate bw'omanya otegeera bingi n'obuuka kati kyekintu etolesane bakulira ensonga zino. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri gwe mulaba singa sijje singa Obuganda bwasaanawo dda. Era njagala okwebaza bakatikkiro bonna abaawummula mwebale nnyo omulimu gwe mwakola okuva ku Weekitiibwa Josh Mayanja Nkanje Katonda kuwummuza emirembe era nja kuwa salute. Ne tujja ku Joseph Mulwanya Mulise Mwongerere Oweekitiibwa Mukama agira kyakukingiriza. Ne tujja ku Weekitiibwa Dani Muliika Sebo Katikkiro awummula nkusalutinga. Ne tujja ku Weekitiibwa JB Walusimbi kyonna kiwakolera Buganda Mukama agira kukingiriza. Gwe sigenda kwongerako era kwogerako mumutegedde kubanga yensibuko y'ebibi ebingi so nga ate naye ajja kugenda mu kkoera erimu labali gye bagendamu. Kino kijja kuki nkitandise bwenti. Mu byafa bya Buganda buli mukulembeze yenna abadde ajja ng'ayagala okukima obuyinza emmengo era abadde ajja nga nawe obuyinza emmengo n'agenda n'atabaala. Sinagenda kukigula luggi. Naye njagala babuli yammwe abagamba mwagala struggle era simanyi biki njagala babuuza. Omwana owuwo bw'aba akulemye okuyonja onooyonja wa neighbor. Bwe mbagamba tulina emisota ne mugamba ate njogera bubi. Zino ensonga nzoogera zisimbako essira olw'ensonga nkimanyi. Muganda waffe omukulembeze waffe ffenna gwe twanoga tulwanidde okumala emyaka egyo gyonna. Bwe yajja mu bujjajjaabwe mu mbuga enkulu emmengo. Omusajja afutubadde ku Bwakabaka eyalondebwa omumpembe Yosero Tabasira mutano wa Karekezi yamuwa effumu n'engabo by'alina okuwa omuntu yenna azze okusaba obuyinza. Weewuunye ng'ate mwana wa Nambi yandibadde muntu mulala ng'ava Mitala Maria naye omuntu azaalibwa mu ntumbwe za Nambi n'ajja ku butaka bw'abajjajjaabe ne mugaana omuwa effumu n'engabo agenda atabalira Obuganda. Mwana mulenzi Kyagulanyi Ssentamu yagenda mu Bakalamojja ne bamukwasa effumu n'engabo n'agenda mu bitundu byonna bya Buganda nga bamuwa obuyinza. Mwe wammwe ne mugaana omuwa obuyinza kyokka mugamba gwe Katikkiro wa Buganda otikkira ki? Bakatikkiro bonna ababaddewo balwanyisizza ebikolwa eby'okuyingiza ensowole mu Bwakabaka bwa Buganda era ensowole tezibaddeewo okutuusa ggwe lwe wajja mu buyinza ng'ate already Joseph Tabasira mutano wa Karekezi okuva olunaku lwe lwatandikawo nti aziza Bwakabaka yalina mission nti ngenda buzzawo n'ezingendo bwejjirawo ekyo nakibagamba ne meeting bagituliramu ggulu era kimanyi bulungi nnyo. Ensonga zino nambulukufu ziringa amabanda tezirimu makoona. Ekintu kino azze ateeka abantu okuvvoola okuvuma okukettana okwogera ebigambo ebitali bituufu ku Bwakabaka ku Ssaabasajja Kabaka mpaka olwali omuteekedde olukogwala omukisa omukono mu kibya bo bakole bye baagala kubanga baagala abataka. Njala kugamba Joseph Tabasira mutano wa Karekezi ensi yaleeta muzeyizedde ensanga bisire. Ettaka lya Buganda teririna mipiira, ettaka terivaawo. Emmaliriza ya byonna ojja kukkirira mu 5 fuuti nnya ku 6 ng'abale bazi bakkirira kubanga Obuganda lwazi tebujja kuvaawo. Osobola okutta abantu bonna tosobola kutta mwoyo. Osobola okutta Abaganda tosobola bamalawo. Yensonga buli abagezezzaako bamalawo naye amalirizaako zeeki agenze. Osobola okwagala okutta bannayuganda tojja bamala okuba bannayuganda bangi. Tugamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe kkiriza. Uganda weberedde mu biseera biri ng'erina abakulembeze abasibira mu bbwa. Nawe wojjidde tubadde yaddeko ng'omubi omweru ntya ng'ennamba y'Abannayuganda abagenda okuzibuka amaaso emitala amangi batono nnyo nkira batono ddala naye kati ennamba y'Abannayuganda efuluma eggwanga olw'okuba nti bali mbuyinike okugenda okunoonya omuddo gwa kiragala okubeezawo famire yaabwe bangi nnyo. Abantu abo gye bakoma okufuluma eggwanga gye bakoma okuggula amaaso n'okulaba ekyebigenda mu nsi endala biri ebyo mu Uganda kitegeeza okola ekintu okubanyigiriza okufuluma ensi zaabwe zaaboowe naye obaggula amaaso mu kino kitegeeza ki? Njala kutegeeza mukulu wa Sanya Kaloli ekintu ky'okoze okutandika okuyingiza ensowole mu Bwakabaka bwa Buganda kikyamu nnyo. Bakatikkira abaavaako baagana okukola ekintu ekyo naye nga enteekateeka zonna zaasinzira ku bantu abatayagaliza Bwakabaka n'abatayagaliza mwannyinaabwe. Muno mwe muli omukyala eyeeyita Ngombe gya Buganda Sara Kagere nze gwe mpita Sara Kafuutu, omukyala Agnes n'abaloga, kuli omwami oyeeyita nanyini Ebonies John Katende, okuli gwe Katikkiro Charles Peter Mayiga n'abantu abalala baza bakola enkozi okusanya Obuganda. Tukimanyi bulungi nnyo. Mwakolanga ebintu bingi nga mbiwandikira mu 7 babiwa bano abakatikkira baaliwo ne babigaana kuba boba nonsense men tebayagala kumanya. Mu 7 n'abeera ng'alina ebyafaayo bingi ebya Buganda bye mwamuwa nga biri ku mmeeza okutuuka ye kennyini bwe yeetera omukono mu kibya
neretera omuntu gwayagala nga Katikkiro we namuteekawo omukolera ensonga zino. Yensonga lwaki bukyanga mulaba Mayiga ajja mu Bwakabaka bw'Uganda nga Katikkiro buli kimu kikyuse. Ettaka lutindiddwa, abalangira ab'ebicupuli bazze mu Buganda, abambejja b'ebicupuli bazze mu Buganda, na buli kimu kizze mu Buganda. Lwaki? Kubanga ye mukozi wa Museveni nga bwamuwulidde omukyalo omu eyeyita minisita era eyita mu Judisi n'abakoba bwe yagambye nti ye makuja ya Museveni erina mukuuma kumuboggolera. Mu kino ngamba mu nsi ezirimu amateeka era ezitegeera amateeka omukyalo yandibadde tali mu ofiisi, kubanga mu ssemateeka wa Uganda atugamba nti omuntu yenna alondebwa mu ofiisi aba alina kuweereza Uganda, bannayuganda, so si muntu nga ye. Kitegeeza oba omenya amateeka. Wano we zaaleetedde neeyita minisita w'ettaka Mukulu Sam Mayanja. Munnange nkussaamu ekitiibwa. Nga bwe nti programu zange zino ziwulizwa abantu bangi nnyo, abaana abato, abavubuka, abantu abakulu, abakuze emyaka n'abansingako. Muganda nge njagala kutegeeza bw'owemukire Bunyolo olina okuddewa mu Buganda. Tuli abantu bangi nnyo abalidde mu Buganda olukule bakomekkereza ng'ate bakomekkereza bubi. Njagala kulaga ekyokulabirako kimu nti sitaani w'okunsi tolowooza nti mulala nnyo yoyo gw'osaavinga. Yo seriti bahabura tabayisura mutamani wakarekeze ensi yaleeta muzeyizidde ensanga bisibe. Ye sitaani w'okunsi yazaala nazukuza n'abazzukulu be bali. Sitaani bw'amala okukozesa taleka bujulizi mabega era ajja kukojjawo. Bw'atyo bwe yakemekkereza omugenzi Besweri Mulondo eyali eyita Ssaabalangira yakomekkereza atya n'atuuka okufa nga teri muntu ayogera ku Besweri Mulondo. N'olwali ekigenda mu maaso nga ggwe otandise okwogera amafuukule oyisa olugayi mu Ssaabasajja Kabaka musimanyi muntu nga ggwe wa bulijjo. Mukulu njagala kugamba gwe nga ggwe Sam Mayanja agamba tuli mu wantu wa bulijjo, singa Museveni si kuwa kafo k'abaminisita wandibadde ani akumanyi, kubanga n'engeri gy'oyogeramu ekinnimbuka olinganga alima amalalo ga musanjiwo oba musajja munno gwe mwagala ku mukazi y'omu. Ssebo njagala kubula eri abantu bangi abawalampya Obuganda bakomekkereza bagudde. Kati mukoweri erimu Mukulu Sam Mayanja. Nawulidde ebigambo by'oyagula ng'olengeza omutanda, simanyi tumugulumiza, tumuwa amannya. Ssebo naawe wandibadde gw'omu ku bantu abagamba nti osiima ky'osanze mu Buganda ky'okennambukirako. Essaawa na gavumenti yammwe egenda kugwa. Naye ogenda kuddukira kubanga abantu bamujinyizza bagenze Bulaaya gye bali, ogenda kuddukirawa kubanga enfaanana yo n'embeera tokumanyi. Naawe gwe kakundi akali mu Buganda okutugumya Buganda kubanga toli Muganda. Amanya wayita Maganda naye nga n'ekijja kyo nekikola ku ssebe kuliko abantu bana kitaawo n'ennyoko ndoza ne Baganda babafaawo mu mpolampola. Kitegeeza notolina buvuna buvuddo. Kati ebigambo byogera tetujjako obunyanyo n'abantu babadde babyogera okujja okutegeeza kimu. Kendeeza ebigambo bokubanga buli kyoyogera kisigale mu records bwe bantu betugenda okunoonya mu tunnyonnyole mwajja mutya okutuuka okutandika okulengeza Obuganda okutuuka ku sseere kuba bangi bakikoze ekyo ne bakola ki ne bakomekkereza mu nkomekkereza y'emu. Kati ngenze ku video eyandeese era nga ntandise n'ekigwalo. Mbadde sinatandika video ya leero ndowooza kanjitandike bwet. Which ewedde nayogera ku balangira n'abambejja abaali bateereddwa mu Buganda. Naye ngenze okukola okunoonyereza okw'omunda. Nkizudde nti abalangira n'abambejja bano abaaleetebwa Wassanya Charles Peter Mayiga Kalooli, Mr. Araje, enteekateeka eno yaviira ddala mu State House nga bwe bannyonnyola ng'erimu omukono gwa Janet Kataha eyayita Museveni Mama Assassin or Mother of Death, ng'erimu baawe Yoseti Bahabura otabasira omutano wa Kalekezi ensi yaleeta muzeyizidde nga yagirimu. Era balina abantu bangi basize mu Buganda. Njagala kubuuza bwetuviiridde okutandika okukola programu zino okwogera ku nsowole eziri mu Buganda, mulowooza ebika by'Abaganda babitaddemu bambega bameka? Babitaddemu ensowole mmeka? Abalangira bameka babifeeka bali mu Buganda okutuusa tugudde ku kiwondo ky'abano? Daabulyawo ekimu n'ekibabuulira kati njala bategeeza. Ngenza okukola okunoonyereza kuno nga njala kusomesa ekigulalo gye kitandise. Njala kusomesa Wassanya Charles Peter Mayiga eyita Katikkiro wa Buganda eyamulemeramu oba kamalawo byonna. Mukulu mu Buganda tulina emitina mwe tuyita okwanjulira Obuganda n'okwanjulira Kabaka n'okwanjulira abalangira n'abambejja Baganda baabwe wadde baazaawa oba bazuuse. Okuzaawa ye muntu abulira ddala n'ataddamu kulabika. Okuzuuka ye muntu azuuka nagira badama mwanjula nti gundi akomye okuva gyali abulidde. Kati mukulu ngenza okusoma mu byafaayo ng'abantu bano okuva lwajja okufuuka Katikkiro gwe kwennyini otandika obbazi okusampolampola. Kyentegeddeko nti mu bintu by'okola Museveni yafuba nnyo okulaba nti ayingira Obwakabaka bwa Buganda atekemu n'abalangira babe
ku nkomerero ya byonna bawunziko bwa kabaka bwa Buganda nga balina kibagenda okukola bonga nga balina control bwa kabaka buno era kyekirine mbomboka bwa bunyole sazino kyekiriyo eri akakundi k'abantu abatandise okutula abalangira n'abambejja Museveni bye yateekamu abayaye okutandika okwagala okyusa bwa kabaka obwo kati njala kubuulira abalangira bano kyentegeddeko nti ssebo wabagabula n'ettaka ettaka no liri mu kitundu ky'eruswa wagabula ettaka ninjala kubuuza ettaka no waliba wangaani kubanga ekisooka Ssabataka Kabaka yagaba oba yagabalula kati gwe waliba wangaani already kitewa abaana balagamba nti abaana si balangira abaana bogamba nti balangira already bazaala dda ne bafiisa ne baziika ne ku bijja byewaabwe njagala ompulirize bulungi abalangira b'otyebeka mu Buganda bafiisa era ne baziika ne ku bijja byewaabwe era muli mu nteekateeka eyinza okugyawo omwami oyo azaala abaana abo nabagambye mu vidiyo esembyeyo ekusande nti maama Nakabutuzi yagaba omwana abaana abo bonna bw'abanga nnyabwe yaleka abagambye nti omwami oli Nsubuga Bukenya ye taata waabwe kitegeeza nammwe abaana mwewumbeko kyetugamba muko weewumbeko ensonga zino bwe ziba nga zaategerekese nti muli baffere muve mu Bwakabaka bwa Buganda mayiga abantu bano bwaliwo wettaka lyoba walyaki era buli wawangaani Ssaabasajja Kabaka yasiima n'agaba ettaka so si ggwe ensonga endala yiino tugenza okunoonyereza mu Buganda ekituufu kiri nti omuntu alina obuyinza okwanjula omulangira yenna oba omumbejja abazuuse oba abazaaliddwa ye Ssaabalangira wa Buganda abalangira bano ababazuuse abanjulira olukiiko lw'abalangira alwanjulira olukiiko lw'abambejja era bw'avaawo n'atwala obuvunaanyizibwa okutegeeza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II nti ssebo bw'ategedde Magulu Nnyondo nti ye eri abantu ekikula kino bwe bati betuzudde era bava mu ki bava mu lyobweruti bava mu lujja bweruti sera twala kubuuza Charles Peter Mayiga wasanya Kaloli abantu bano bwaleeta okutebeka mu Buganda butuyita bwoyita abalangira bwateekawo basibuka mu kasolyaki mu lujjaki mu ntumbwe za Bwakabuuza za Ssekabaka ki bwaleeta kubanga tebaliyo era Ssaabalangira ki eyabanjulira eby'Obuganda ntegeddeko nti gwe sigwe kennyini gwe wakwata ebbaluwa n'owandiika ebbaluwa namutaayika n'otandika ozisaasaanya nga bw'wagamba nti nno abalangira bano batuufu era bamanyi bulungi nnyo n'obanjulira n'Obuganda naye ng'Obuganda bw'oyanjulira tewayogera ku terefayina ya Uganda oba ya Buganda oba ekintu kyonna mu Buganda wabula ntegeddeko nti wabanjulira oba wasindika empapula zino mu mawanga gye bawangalira okusinzirira mu Amerika n'obanjulira bannayuganda abasiisirayo nti bannange njala banjulira abalangira bano n'abambejja era n'ebbaluwa bweziri nti gwe kennyini wayanjula oba wawandiika ebbaluwa nga ziriko n'omukono gwo ng'oyanjula abalangira n'abambejja ng'oyanjula abalangira bano eri bannayuganda ssebo njala kubuuza kuva lunaku ki nga wafuuka Ssaabalangira wa Buganda ayanjula abalangira eby'Obuganda weetereze ekyo nkivuddeko era njala tukutegeeza nti mu myaka egyo gyonna ebintu by'okoze byonna bikuyiyeyo bulungi kubanga mmwe muzze mutandika okutabankula Obuganda ne muteeka abalangira ab'empewo abambejja b'empewo nenga ekigendera kyammwe kyakuba mataka nakutwala buli kimu ekyo nno sigenda kiwaako okuggyako okugenda ku nsonga endala era njala bagamba nti ekigulalo gikiwedde kati ntandise vidiyo nga bwe nazze mukutandika video nga bwe nabagambye nti live amore genna malungi nnyo era njala bategeeza ebintu bino wammanga wiki yennyini ewedde navaayo ne mbagamba nti abasajja bwe mwalabanga bazze okukyala oba abayitibwa emmengo balina enteekateeka namutaayika ey'okuba nti beegwanyiza okutwala ettaka lyaffe erya Buganda erisangibwa mu bitundu by'ekibuye okwetoola enkulungo yonna ey'olubiri woppa okudda Kayanja nembabonyera ebitundu bali bataddemu enteekateeka y'okutwala ettaka lino nga n'ebyapa bino nabagamba nti byali bisayininge ng'era biraga nti Yoseti Bahabura Tobasale mutano wa Karekezi ebyapa bino birina naye nga biraga nti byasayiningibwa omugenzi eyaliko Katikkiro wa Buganda oba Katikkiro asembayo mu bufuzi bwa Sir Edward Muteesa Oweekitiibwa omugenzi Josh Mayanja Nkanji era bwe nakyogera State House yagwamu akasamba ttuko ne bagamba amawulire gano gaafulumye gatya kati nno ne mbagamba abanyalonda abazze baali balina omupango ogw'okuba nti state oba gavumenti obusina gavumenti bano abaffere ba mafia kakundi k'ababbi abajja mu Uganda ogituulako balina enteekateeka ey'okutwala ettaka lya Buganda n'okuzaayisa Obuganda okubujjawo mu ngeri esoboka era ne mbanyonnyola buli kimu nga bwe kyagenda mu maaso
nembagamba n'okujja kw'abasajja n'abakazi Charles Peter Mayiga wasanya Kaloli Mr. Alaji ensonga zino yali azimanyiiko lwaleeta ebibuusa nga bwe ndabagamba nti okola ebintu ekiro naye emisana ne bijjayo era twali tulibuusa ng'abantu bano bennyini abamanyi ensonga zino abali mu kakundi k'abo bantu ne bava ne bawandiika ebbaluwa ng'egamba bwe njala gibasomera mugitegere bulungi kino kiva mu information gye nabawa okweexposinga abasajja babajja Mengo abeeyita Abanyarwanda nga bali bakimye ettaka ly'Emakindye ne mbanyonnyola ettaka eryo lyali lyani lyabaweebwa ddi era ani alina oddivunaanyizibwako bano bo abantu abasisira mu Buganda abaagala Obuganda era abakyazibwa ne basenzebwa mu Buganda baavayo ne beemulugunya ku nsonga ezigenda mu maaso mu Buganda n'okutulugunyizibwa kw'Abaganda ku ttaka ery'ewa jjajjaabe bawandiika bwe bati ebbaluwa esoma bweti kuba nagibatera ku mutimba njagadde njibasunsule mugitegeere bulungi esoma bweti the Uganda Banyarwanda Cultural Trust basangibwa ku Mutala Plot 6 Kalere Road Mbala Uganda email okolina essimu kweri ebbaluwa ne bagiwandiika ngenda kuzi mwezi 27 mwezi ogw'12 mu mwaka ogwedde ne bagiwandiika baga nti bagiweereza eri Katikkiro nze simuyita Katikkiro bagiweereza omu kakundi k'ababbi akali Mengo okuba nti bamuwandiikira omutegeeza ng'atudde mu Bulange Mengo akasanduke k'amabaluwa oba akaposta kali 7451 Kampala Uganda yamugamba ssebo kuno kutegeeza bawandiikayo bati bamugamba nti bonga ekibiina kyabwe ne gavumenti ey'eggwanga erya Rwanda be balina olukusa olutuufu olina okuba nti bafuna ettaka eryo abaami bye boogerako anti muwulira kuba eri mu Luzungu kati nsoma bintu bya mu Luzungu ambiza mu Luganda kuba njala banguiza mangu kize mu ntegeera yaabwe nti ku lukyala olw'abasajja n'abakazi akabondo k'abamafiya abajja mu Bulange Mengo okukyala mu ofiisi ey'Obwakatikkiro nti beeyita Abanyarwanda abakulembeze era abeeyita bo nti bajja abakulembeze b'Abanyarwanda okujja okusaba ettaka nga bazze ku lw'Abanyarwanda era bano bagamba nti ku lw'ensonga eyo ey'ettaka eryaweebwa kabaka eyali kabaka wa Rwanda eyasembayo mu Buganda oba kabaka waabwe ayitibwa King Ruhigwa baagala kubategeeza mu butongole era baagala kiteeka mu musana bakitegeeze nti omwami eyabakulemberamu gwe bayita Kananula n'ekibiina kye ekyajja mu Bulange Mengo baagala kutegeeza naye yennyini mafiya yali Mengo nti okusinziira ku kunoonyereza ku bakoze bakizudde era bakitegeeza nti abantu abo bajja mu bumenyi bw'amateeka era tebabamanyiiko nti era n'ebintu bibakola byonna bikola mu bumenyi bw'amateeka kubanga bakikola nga balina ekigendererwa nti era omwami Kananula yabakuliramu n'ekibinja ekyo bakikola olw'okuba nti balina ekigendererwa ekyokuba nti beefuula nti bakiikirira Abanyarwanda so nga tesi bakiikirira era tebalina buyinza bukola kintu ekyo kubanga beeteekawo buteesi nga bo ne bamuddamu omulundi ogwokubiri wansi ekyokubiri bagamba omwami Kananula n'akabinja ke tebateekeddwa kubeera nti bayitibwa oba tebateekeddwa kubanga baanirizibwa mu Buganda kubanga akabinja kaabwe kano kakolagana butereevu ne ekitongole oba gye twandiyisenga embassy y'eggwanga erya Rwanda mu Uganda era baddukanya ebyobufuzi mu ngeri y'emu so nno bano bagambye nti tebakkiriziganya n'abantu abo kujja nga bajja mu Bwakabaka bwa Buganda okusaba ettaka lino nga basaba ettaka limu lye bamanyi nti lyali ya mugenzi eyali kabaka waabwe eyasembayo okufuga Obwakabaka bwa Rwanda era tebakkirizibwa nako ne bagamba nti abantu abo abeeyita Abanyarwanda bagambye nti omwami Kananula bakulemberamu musajja mufumbira era Munnayuganda alina eggwanga eryetongodde mu Uganda ku nsalo ya Uganda ne Rwanda era nti talina kintu kyonna kyateekeddwa kubanga akikola ku lw'Obwakabaka bwa Rwanda obwasembayo era okujjako okubeera nti ke kabinja k'abamafiya akayina ebintu byabwe bakolagana lutereevu ne gavumenti y'omumpembe Yosef Tabasira mutani wa Kalekezi ebbaluwa eno eyita Katikkiro yagifuna ngenda kuza omwezi 3 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2022
kitegeeza nti ebintu byonna bye tukola oba bye tubagamba bintu bituufu nnyo okusinziira ku bintu bigenda maaso mu Buganda. Kati ngenze maaso njera kutegeeza famire y'omugenzi Namasole Katonda gwe yaseerera gye buvudde katono. Nafunye ebiwandiiko ebikwatagana ku ttaka lya Namasole yaseerera recently nga bino ettaka lye liri kyaggwe ku block 369 ne plot 3 mu East Buganda. Nga kino kiraga nti waliwo ettaka lino abantu abalitwala naye ng'ettaka lino lirabika liri mu mikono y'abantu abali mu ggwanga erya South Sudan nga n'ebipapula bino byonna babirina. Njala bategeeza block number gye mbasomeddeko njagala mukitegere nti ettaka lino ettaka lyammwe gye liri. Naye ettaka lino liri mu mikono n'empapula z'ettaka lino eriraga nti balirizinga oba lease agreement. Ettaka lino liri mu mikono gy'abasajja Abasudaani nga n'ebyapa n'ebiwandiiko byonna okusinziira ku drone yange yabisanze mu ggwanga erya Sudaani ekiyasobodde okumpaako njagadde bategeeza mwena mutegeere biki ebigenda maaso mu Buganda na biki ebitambula ku nsonga ezo. Tugenze bwe tuti nga bwe nabagamba njagala Charles Peter Wasanya Kaloli ajje wano abategeeza ensonga zino. Njala tegeeza mwenna Bannayuganda n'Abaganda abawangaale mu Uganda. Sirina gwe nnemesa kukola kyayagala okuggyako baggula amaaso n'obategeeza ensonga zino. Ntandise bwe nti nga bwe mulaba embeera egenda maaso mu Uganda wepone ku Ssemazinga Africa nti ebintu byonna ebitambula biri matankane ng'empale ya Yosef Tabasira mutano wa Karekezi Muzeyizedde ensi yaleeta nsanga bisibe. Enkola gye batandise okukolamu ey'okuteeka emisanvu mu kkubo okuba nti bayimiriza abatambuze mu mmotoka okubagema ku kifuba nga babagema ebintu bitategerekeka ekyo nga kibagamba mukitegeere bulungi. Enteekateeka eno namutayiika olw'okuba nti abaami bano balina olukusise olukendeeza ku nnamba y'Abannayuganda bakikola mu butongole kikola naye nga bakimanyi bulungi nnyo nti ekintu kino bakola kikyamu. Njala mutangira omukyala Judith Nabako babere ku vidiyo eno kuba njagala kukuswaza olwaleero. Kyetwasambye okulaba mu tundutundu lya Mubende ng'emmotoka baziyimiriza bajjamu abantu babakuba empiso ez'ekifuba oba empiso ezitali nnyeyagalire. Kyokka mujjukira nti ssemateeka wa Uganda akuwa obuyinza obutakkiriza kukola muntu kyayinza kukola nga teweeyagalidde kubanga ddembe lyo. Wetwogerera essaawa zino gavumenti y'omumpembe Yosef Tabasira mutano wa Karekezi eri mu nteekateeka oba etandise ebikolwa byayo eby'okukwata abantu batandika obbagema ku kifuba nga bakuba eddagala effu. Kino kitegeeza ki? Kitegeeza nti mu ttundutundu lya Mubende gye badde bakikola abantu babakubye eddagala lino abantu batandise okufuna ebirwadde ebitenkanika. Nabagamba nti recent nti abantu abasinga obungi naddala b'obukyala batandise okuvaamu embuto mu bintu eby'okuzannya. Kino nno mu ttundutundu lya Mubende ani ali mu nteekateeka ekola ebintu bino? Omukyala Judith Nabakooba eyagambye nti mbwa ya Museveni era kituufu olimbwa kubanga tosobola kwegeraageranya na mbwa ate ng'oli minisita mulamba n'oga nti gwe olimbwa. Kitegeeza n'ebikolwa byonna by'okola obikola ng'obwongo butolina kubanga embwa eboggola buboggozi kuboggolya bisiikirize byerabye. Bwe ntyo njagala kuwaaba Judith Nabakooba eri Bannayuganda bonna nti eddagala lyennyini eriri mu kukozesebwa okukuba abantu ku kifuba liri mu nnyumba eya Judith Nabakooba eri ku luguudo oluva Emityana okudde Mubende. Eddagala mu baalitadde omuntu ali wadde kafirija akampi wadde akatono wadde SC esobola okunyogoza eddagala lino. Mukyala Judith Nabakooba oli mu lukwe olutta Bannayuganda nga mubakuba eddagala effu eriiseeko entereka yalyo nfu nga mukimanyi bulungi timukikola kifuba. Njala tegeeza eggwanga nti mukyala Judith Nabakooba olukwe lw'olimu tukumanyi nti gw'omuntu atayagalira ddala kulaba ku muntu ng'alina omukka gwassa. Enteekateeka eno bakwasa eddagala lino liri mu nnyumba yo eri ku luguudo oluva Emityana okudde Mubende. Abasajja n'abakazi bano aba SFC gye bakima eddagala lino ogenda oddikuba abantu ku kifuba naye nga jjukira ennyumba yo maka si storage ya ddagala lino. Nabaga nti eddagala lino liteekeddwa okuba nga liteekeddwa mu firiigi nga linyogozebwa ku temperature erikuuma nga likyaliddamu. Kati mukyala Judith Nabakooba kuva ddi ng'ennyumba yo yafuuka National Medical Store esobola okukuuma eddagala ery'obulabe ennyo eri abantu. Eddagala lino teryandibadde lya bulabe naye eddagala lino bw'olitereka nga teriri mu kitundu kinyogoga naddala nga liri mu fridge esobola oddiwa obunnyogovu obumala. Kitegeeza eddagala lino lifuuka lya bulabe eri abantu era kyemukola okulikuba abantu nga balijja mu nnyumba kubanga we baalitereka. Mukyala Judith Nabakooba weetereza ebintu by'okola n'enteekateeka gy'olina eri obulamu bw'abantu bitundu by'Emityana ya bulabe ennyo n'Emubende kubanga nkitegeddeko eddagala biri mu makaago. Bino ebintu mbikola mu Buganda bwokka kubanga mulina olukwe olusaanyaawo abaana ba Buganda ne mujjukire
Kinabagamba nti Buganda eyitibwa Buganda lyekkuŋŋaaniro lya buli muntu yenna. Mujja kulooza nti mutta Baganda bokka naye nga mutta Bannayuganda bonna kubanga Bannayuganda bangi bawangalira mu Buganda ate nga tebalina buzibu basajja batu ne bakazi battu. So nno mulekerawo okukendeeza ku nnamba y'abantu baleke buli muntu akola ekintu kyayagala okukola. Ngenze maaso. Ebintu bino birabigera mu maaso olw'ensonga nti abasajja bano n'abakazi bafuna kye tuyita nkiyite bafunamu kye tuyita akaddanyuma mu bintegeka zaabwe zonna. Wetwogerera nti omwami ono Joseph Bahabura Tabase Mutamu wa Kalekezi yalina enteekateeka nnene nnyo gy'agenda okutuusa obulabe ku bantu ba Buganda ddala mu Buganda ku nteekateeka z'ettaka era yeyo kyonsonga lwaki leero nti agenda kujja mu Maryland naye nga ekiteeso kyalina okuleetamu okujja mu Maryland alina okiteekamu omusimbi omupya n'omukadde okupokera abambi ba Parliament okukyusa etteeka lino. N'eki kimulemeredde olw'ensonga nti ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'olubereberye mu mwaka 2020 omumpembe ono Joseph Tabase Mutamu wa Kalekezi yafunye ebbaluwa ng'eyita ku mutimbagano oba ku zimu ku nkola ze basindikamu amabaluwa gye bayita email ng'eva mu kampuni oba ng'eva mu banka gye bayita China Communication Bank ng'emutegeeza munnange tetuli beetegefu kuwa nsimbi ze wasaba olw'ekigendererwa kyo nti tetulina ssente zino zetugenda kukuwa kubanga tokyasobola kutuddiza ssente zaffe ate nga n'ebintu bye watusuubiza byennyini okutuddiza mu nsimbi zaffe naye byennyini bikyakolemye okutuwa ate nga bwetuwulira ku mitimbagano gya Uganda gisinga obungi Bannayuganda abasinga obungi mubajjako ebintu ebyo bituwa so kiyinza otuwamu obuzibu okuba tuyinza okujjayo ssente zaffe n'olw'ensonga eyo tetugenda kuwa ssente okutambuza ekintu kino kati njala bategeeza omwami ono omwaka guno nga butandika alina enteekateeka ekyusa ettaka lya Buganda erya Maryland odifulati ligende nga lya gavumenti yalina enteekateeka ey'okuleeta kye tuyita enteekateeka ey'okufa n'okuzaala nazi zonna enteekateeka zonna nga ziteekeddwa kubanga bazikozesa ssente ziva mu bintu bino oziva mu banka eno ne banka eno yabagambye tetulina nteekateeka za kubawa nsimbi kitegeeza nti balina okukwata nnyo mu nsawo zaabwe ebuziba okufuna obuuma obugenda okukola enteekateeka zino era mwandira nga abantu bano batandise okuteekawo engeri yonna gy'okufuna ensimbi mu ngeri yonna esoboka okuba nti batuukiriza ebigendererwa bino naye yo nga China Communication Bank yabagambye temugenda kufuna nsimbi zino kubanga tetuzirina kubanga twekengera abantu bano okuba nti bo si beetegefu kuba nti ebintu bibangwegalo tuwa banaabiwaayo nga nabo bakimanyi nnyo bulungi Africa bakoleramu emivuyo mingi naye ate kuggwe fojjale gobakoledde mukambwe nnyo ate era bafunyeko n'olugero olukwatagana wakati wa gavumenti ezaali zivuddeko ezaatulugunya ennyo Buganda n'obwakabaka bwa Buganda ebintu byo byakomekkereza bitya Yoseri oyinza okulooza nti abantu bano tebategeera tebamanyi Luganda oba tebamanyi Luzungu bafuna abantu abakozi babwe babannyonnyola ebintu ebigenda mu maaso mu bwakabaka bwa Buganda ne Uganda engeri gye mukinywamu abantu babitegeera bagamba nti ekintu kyonna bwe kibanga kikyusa essaawa zino mujja kitegeera nti eyabalula esiridde awo no mukyana we yagaana okukola ki omuwa ssente okukola ebintu by'alina okukola ensonga endala yiino mukulu Charles Peter Mayiga wasanya Kalooli n'akabinjako mulina enteekateeka era nga bulijjo okuvayo okutandika okweyambisa emitimbagano okuba nti mutegeeza abantu bonna okugenda okweyonera enkola ey'okwekuba eddagala lino basobole okuwona ekirwadde ssenyiga namutaayika oba lumiima mawuggwe naye nga kino bakuwadde ensimbi empya n'enkadde okikole okubuzaabuza bannayuganda okugenda obagema nkiddamu ddembe lyo okwegemesa naye ate ddembe lyo okwekengera ki ekigenda mu maaso olw'ensonga obulamu bwo ate tebudda nabagamba nti ekintu kyonna ekitaliiko muntu akivunaanyizibwako nti bw'ofuna obuzibu olwopa luddawa kyegendereza ennyo nkiddamu ddembe ly'ogenda okugema ate era ddembe ly'okwekengera kye bagenda okugemesa olw'ensonga kye bagenda okugemesa kiriko akawaayiro akagamba ne bw'oba ofunye obuzibu okuva mu kintu ekyo tewali gw'ogenda kuwaabira kitegeeza ogendayo gwe nga ggwe ekikutukako kyonna tobaako na muntu gw'ogenda kuwaabira ngenze mu maaso eno security alert egende eri abakyala bonna ng'omanyi nti wattako ekyama ne Joseph Tabase Mutamu wa Kalekezi okusigira ddala ng'oli Muganda nafunye amawulire namutayiika gantegeeza nti omumpembe omukyala eyeyita omukyala Mama Assassin Mother of Death Janet Kembabazi alina enteekateeka etandika okusojjola omukyala omu ku omu
eyali abaddeko n'ekyama ne Yoseti bahabula tabasira mutano wakalekezi ngera ng'oyinamu ekiwanga nti bw'obanga gy'oli ng'okyalina w'osobola okwekweka oba munyweze ku by'okwerinda byammwe omukyalo n'akimanyi nti Yoseti bahabula mutabani wakalekezi essaawa yonna Katonda yandimujjulula kubanga ayengedde abulako kubuulukuka kitegeeza nti ono asuubira nti mu kavuyo kano abantu bandivaayo bangi okwekwasa ebyobugagga bya Yoseri nti byabwe olw'okuba nti balina abaana ba Museveni bye yabazaalamu so obanga oli mukyala Muganda naye obanga tuli Muganda naye nga watta ekyama ne Yoseri mutano wakalekezi era ng'omulinamu omwana mission yasayiningiddwa era nga bagenda tandika okunoonya omu ku omu basobole okuba nti baba bamaliza omusu mubenga omwami ono wabuulukira nga tewali muntu agenda kujja kubanja wadde ekijiiko ky'ettaka oba olupanka lw'eggaali oba essowaani okuli omuceere oba ekifi ky'enkoko so nno nze ne bwente ebintu bye mbyogera mwegendereze nnyo bw'obanga omanyi toli mukyala Muganda ne obanga toli Muganda naye ng'oli Muganda wazaala omwana mu Museveni Janet Kembabazi Mama Assassin Mother of Death alina enteekateeka namutaka gy'amaze okusayininga naye ng'enteekateeka eno agirimu era n'agenda omuyambako muno nno mulimu mutabani we oba omwana wa mujja we ayitibwa Muhoozi Kanyerugaba mulimu mukoddomu we gwe yawa muwala we gwe bayita Odrek Lwaboogo be bagenda omuyambako mu nteekateeka zino okuba nti bakola ebintu bino kubanga kimanyi mwonna kwe muli Museveni kwoli Janet kwoli Odrek Lwaboogo kwoli ne Muhoozi kwoli mu kino mwagala kendeeza kye tuyita abantu abayinza okuvaayo okukereyimiga property za Museveni naye njagala babuuza bakulu mmwe bagenda baziikana ki nkiddamu enteekateeka eno bagimanyi bulungi nnyo nti ono ye yayidde yabulukuse yayengedde essaawa yonna ayinza okubaluka ngaasokenzera wali nolupapula lumu laba mbagamba bwe nti bw'oba omanyi nti simanyi naggwamu amanyi nakola ntya maama njagala kugamba we wali okomye zuukuka kuma omuliro kuma ebyoto kuba ensaasi teekamu enduulu jjayo ebisenso otandike okunyinya kugaliba enjole waaki osumagira ng'obudde bukedde njagala bagamba mwe temumanyi kirimu babbi ba bululu bano ensi yabazimbiridde abasawo be yaleeta bamugambye tekikyasoboka tewali kikyasoboka omwami ono asiiba oba asula mu masabo oba asula mu ssabo eri mu State House ng'asaba oluwangwa obulamu eyeeyita omukulembeze w'eggwanga akwata Bibuliya n'agamba alayira asaba obuwangwa obulamu obwo nti akyalina obulamu ono njala kugamba mama ne taata gwali eyo kwata kyolina tandika okusindiikiriza abantu bano pressure gye balina temugimanyi ezo ensimbi zemulazi baliwa ku media okubuzaabuza bannayuganda simanyi ono yabamukote ne feke golodi eyo diversion ono yavumya oli eyo diversion enteekateeka z'ababuloga abali ku online abeevuma ezo diversion temuteekayo kintu kyammwe ono mugagga simanyi yawedde bamukote ne feke golodi ezo nda feke diversion buli kimu kyo bajjawo pressure gye balina kubanga baagala kifulade ekintu kiri nomo bino byonna ebintu bigenda maaso okuvuma abantu byonna diversion kuba divertinga kuba bakimanyi pressure bali bubi tebaagala information efulume kati njala bagamba gwe omuntu ali ogamba simanyi nava mu struggle simanyi nakola kimaama njagala kugamba tandika okwata ebibyo oddemu otandikire wakoma mwe temakigenda maaso mu State House bakimanyi olubabba bubbe bakimanyi nti bannayuganda basirise naye ngaekyokukola bakimanyi tebanasere sasula basirikale tebanasere sasula basirikale nabagambye n'abasole mugatunuulire njala kubula wobadde osasula milioni emu n'ekituuka nasasula milioni nyakiki ekigenda maaso kubanga tebalina ssente njagala kugamba omusajja ayidde abulako majaani kati gwali eyo mu kifo ky'okukola ebintu bijjako Museveni oli mu diversion okola bino please wookutte kwata era buli muntu asobola okwogera vaayo yogere kuba fena tetugenda kufa gyokoma okwogera gye tekekuteeka pressure ku Museveni nkubuulire nze nkubula kino kyekugambye mu struggle eno nkoze ebintu bye nali suubira nti nsobola obbikola natuukako n'ekiseera n'enkogga nga si kyebaka nga nsindiikiriza kintu kino nakati nja kisindiikiriza kati gwaliyo nga musime nako wasimena bivaamu please weebase banyaga zuukuka tandikira wakoma njagala kuzzaayo kemabega mu South Africa abaddugavu nga balwanyisa abazungu olutalo lwali baasiba mandira emyaka 27
banna basigala ne bakola omulimu okutuusa abazungu bagamba nedda pressure tuyitiriddeko eyayinanga engalabi eyayinanga firimbi eyayinanga ebisenso eyayimbanga enyimba zonna ze twasinga okunyumirwa mu African continent zonna zaali za struggle zavanga South Africa abazikulembera bamanyi ba Yvonne Chaka mama Fiki Zolo baani bonna bayimbanga enyimba zalinga za struggle kujja badu beru mu nsi yaabwe kati gwoli oli munyoro oli muganda oli musoga oli mutoro oli munyoro lwaki temusitukiramu ne mutandika okuba tukube ulingo obudde bukyali gwe kyolowoozaako kyolikola musime tusindise ekintu mu mwezi mukaaga kitulemberedde bambi soma South African history mu kulwanyisa obusosoze mu South Africa abayimbi bayimba nyimba ne zikanga abazungu abasajja n'abakazi nga bakera ku street ne batula ne bayimba ne bekalakasa era ne mu apartheid yeyo mwaberanga mu abaddugavu abalyanga mu baddugavu bannaabo olukwe ne bataba naabwe ne basigala nga baga nti agenze wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un oyo agenze katugende maaso kati goli awo Buganda babusanyawo okubajejjerebo mwate simanyi tuva ku bya Buganda obutima gwa Uganda ye Buganda nkiddamu bwota tunudda Buganda tunakyogenda kulooza nti ebyobufuzi bya Uganda bwe tebiriwo Buganda eba teriwo ebyobufuzi bya Uganda tebiriwo nkiddamu Buganda eba teriwo kitegeeza ebyobufuzi bya Uganda tebikola tebiriwo kati gwalekerera Buganda n'otuna busimentu ya Uganda ngate Uganda kenyini neti nulide Buganda muddeyo mu struggle tubaddemu abantu batugambanga but what happened to Buganda njala ku abantu bo mu north batunulide Buganda abantu bo mu east batunulide Buganda abantu bo mu west batunulide Buganda kati gwo Muganda aliyeyo atasobola kuogira nsonga zino okalula maaso ngente salalelwe nga bagifuidde ngo bicho kitegeeza ndi mweba sebanyaga muzukuke ekintu kino kitandika butandisi olwayo twogerera sorry olwayo twogerera ensonga ezigenda maaso nabagamba lubaale w'omulamu tebamusamirira bintu bingi ebyantuukako bikyali social media ebintu binansi okuva byokka kitegeeza neri gye batadde obayamba balina obuyinza bwaffe ebintu byabatulokako dda tebakyayina amaanyi gagenda abasamira mugende musamire abakyasonda obuma buli kintu kyonna ekya struggle mu busonde abakyayiga mugende muyigge abakyakola buli kimu kigende mukikole kyetulina okumanya nti ennono zaffe n'obuwangwa n'obulombolombo ze ziyimiriza ebyobufuzi bya Uganda kati gwe wakanya kino njera kugamba ngenda kubasomera ano story mujja kutegeera era mujja kutegeera ensonga enkulu kino njala kibagamba omusajja ayidde abulako majaani ate olina amajaani mu ngalo ate ogayiwamu mu ttaka kikyoyagala kitegeeza temanyi kyemwagala bobanga abatesiza mbisenge nabireta ku internet kitegeeza empewo zaffe zazukuka era abasamira mugende musamire abawonga mugende muwonge mudde musulu buli kimu kyasimuluka buli kimu kyasiba kisimuluke kati njala kubajjukiza mu kasitole kano mulyoke mutegeere nti bana basajja si bantu baffe ate si baganda baffe njala tandika bwenti njagala kuno Jovia Sale ajje Odrek Lwaboga abereko Janet Kemba bazimama sasini jango bereko ne Salim Sale babereko ne Museveni atakulekera tumulekera ennyanja ekumiroti ennyanja ekutomira mu mwaka gwa 1998 Yoseti bahabro tabasho mtano wakale kizi yayingira ensiku ng'agenze kulwana era kyagenda okukomekereza nga abantu balugudde balusudde mwaka babangi nnyo bafa era engumba gumba zaabwe nizifunirwa ebifo ebyenkalakkalya baziteeka njala kubuuza omuntu ava mu Luwero Triangle yonna ewateekebwa engumba gumba z'abagenzi bonna bafiira mu ntalo mugamba lumbu yayogera nnyo ayogera bibingi nnyo genda okola okunoonyereza wonna we baateeka ebijjukizo baawummuliza baganda baffe mu bungi oba engumba kumba ezo nga bwe zaali nga baakava mu nsiko bwe ziri missoni yiino bana basajja okumanya babbi nabaga bajja kubba n'ebyayi ebisibe mu kavera bitwale
bano tebajja kulaakulanyuma kuzimba ggwanga, bajja kubba ggwanga ddikaliza. Kati mission yiino omukyala Jovia Sale oli mukyala Salim Sale omukulu, okuli Odrek Lwabogo oli mukoddomi wa Museveni, okuli omukyala Janet Kembabazi Mama Assassin Mother of Death, ye kennyini Salim Sale balina project ng'eno nno bagyenyigiddemu okufunamu ensimbi ez'amangu. Project kyeno project esoma bweti mu Luweero Triangle mwosanga engumbagumba z'Abannayuganda abafiira mu lutalo olwaleeta omumpembe Yosef Wasiro mutano wa Kalekezi atufuukidde akayinja mu ngatto. Wetwogerera essaawa zino abantu bemmenye waggulu bali mu kutunda engumbagumba z'abagenzi zonna ezaakuŋŋaanyizibwa mu bifo by'enjawulo, era bw'ogendayo kati bwebanga entaana embaazikamu abantu abawera 1,000 ndowooza n'engumbagumba tezikyawera bantu bawera 200 abalimu. Abasajja bano n'abakazi batunda engumbagumba z'abantu ne baziguza Abachina ne bazitikka mu container ne bazitwala e China ozikolamu ebisinga ku bo balowooza nti abagenzi bangi baagala magumba gaabwe. Mu bino Abachina bagula magumba gano ku bbeeyi ya buwanana kubanga bagakolamu balina bye bagattamu ne bakolamu amadagala ge bakomye mu Africa gatunda mu nsi yonna. Project ekulira Jovia Sale, Lwabogo Odrek, Janet ne Salim Sale bali mu mudiiwe eno ey'okutunda amagumba gonna ag'abantu abattibwa mu Luweero. Njagala mubeere bajulizi mutambule ku kifo we baateeka amagumba mu Luweero Triangle oba gakyaliwo. Mbagambye mugende buli mumanyi nti wali ekijjukizo kye baateeka abantu abafiira mu Luweero Triangle. Luweero Triangle nnene si eri Luweero gye mmanyi ey'ekasana. Luweero Triangle etwaliramu Olukoola, Luweero, Nakaseke, n'ogenda Mityana, Mubende, Waggomba yonna Luweero Triangle ne Masakapusi beside yonna Luweero Triangle. Mugende mutunuulire buli baateeka ekijjukizo we baateeka abafu oba amagumba gakyawerawo. Tegaliwo. Project yiino naye nga amagumba gano g'abasajja n'abakazi Bannayuganda abaalwana mu ttawuni okusingira ddala abasajja Baganda. Bwe muba mwagala kujja kwa Kabaka n'ebijjukizo mwateeka abaana ba Nambi be mwatta ababaleeta mu nsiko n'amagumba gano mugatunda kiki mwagala? Mwagala tutundako biki kimusigadde okutwala? Kiki musigadde okutwala? Mumanga mutunda amagumba g'abafu. Njagala omuntu ampakanya genda oyite mu Luweero Triangle otandika okunoonya buli waali ekijjukizo baateeka amagumba g'abasajja n'abakazi abafiira mu Luweero Triangle oba gakyaliwo. Bwe gaba wegali tegakyawera nga bwe gaali. Bwe bawuli ntaana bazikamu abantu 1,000 mulimu abantu nga 3 olusanvu balutunda bali ku magumba g'abantu. Kiki mutagenda kutunda mmwe? Ngeze maaso. Kati ntandise olugero olugamba nti Gowonyegere yali kusambya. Era njala tumirako abantu mwenna abawangaalira ku luguudo lw'Ebusaabala naye ng'oyise eno ekibuye nodda eyo n'otuuka e Munyonyo. So no batumiddeko mwenna abali ku luguudo olwo olw'ensonga nti oluguudo luno luliko ekifo gye bayita Gowonyegere ku lw'Ebusaabala mbalamusizaako. Ntandise bwenti Gowonyegere yali kusambya. Njagala Yoseti bahabula Wasiro mutano wa Kalekezi obere ku video eno ngenda tandika abantu bategeere. Era kino kinzizeeyo ku Baganda mwenna ne Bannayuganda bali mu olukwe. Yoseri tibahabulwa utabayisirwa mutabani wa Kalekezi nsi yaleeta muzeyizidde ensanga bisibe buli muntu amukozesa okufuna ekyo kyayagala okusinza kyabayagala mu kaseera waba akwagalidde. Akukozesa okusinzira ku ekyo kyabayagala mu kiseera ekyo bw'amala kifuna taddamu okulaba era akola bibye. Ntandise bwenti Museveni kuno mmanyi kwoli era otudde bulungi nnyo. Ntandise bwenti mu mwaka 1983 omugenzi Olito Joko onono yali mulwanyi Namige yali mu gavumenti y'omugenzi Milton Obote yakuba abayeekera b'ekibinja kya National Resistance Army okubula okubattamu omuntu mu bitundu by'e Luweero Triangle. Era batono nnyo abaawonawo. Era Museveni ne ba bodyguards be oba abantu balimu abamukuuma basinga obungi bonna baafa. Mu 1983 omugenzi Olito Joko yakuba abayekera ba NRA, that is National Resistance Army,
n'abakuba mu kitundu kye bayita Luweero Triangle kye mbadde banyonyodde era batono nnyo abaawo nabo ngira n'abakuuma Museveni abasinga obungi baalusulamu akaba naye Yoseri obutajjukira buno obukwerabiza n'ennyoko eyakubutuza mu ddwaliro n'otandika okutitiza Janet Kemba bazijobere yakuzaala njala kunnyonnyola ensonga zino gitegeere njagala okwata opapula ekikalamu leero gugwe njagala obere ku vidiyo eno owandiike ebintu bino ojjukire nti awootudde wotadde obulimma wawo wolina wootudde mukanulira amaaso n'otunya Bannayuganda n'otunya Abaganda bino singa tebaali Baganda singa gwe musajja gwe toliwaawo singa si Baganda singa toliwaawo singa Ronald Mutebi owokubiri Ssaabasajja Kabaka singa toliwaawo singa si bajjajjaffe singa toliwaawo kubanga ne Banyarwanda banno baakuvaamu ne Banyarwanda banno baakuvaamu Omuganda n'agamba katuwongwirye ku lw'okutaasa eggwanga Uganda kulya bwe wakola nga bwe mbanyonyodde waggulu mu 1993 omugenzi Olito Joko yakuba ekibinja ky'abayeekera kya National Resistance Army ekyali kutumbira Yosef Tabasale mutano wa Kalekezi mu kitundu kye bayita Royal Triangle oba mu Royal Triangle yonna n'abakuumi ba Yosef Tabasale mutano wa Kalekezi bonna baakuba ne basaanyizibwawo naye wulira naye omusajja Omuganda ye yayamba Yoseri Tibahabura Tabasale mutano wa Kalekezi okudduka era omusajja Omuganda oyo yakozesa mukazi we okulaba nti bayamba okuddusa Yosef Tibahabura Tabasale mutano wa Kalekezi omukyalo ono yajjayo kadeeye abatamanyi kade ye busuuti ennaku zino gye bazinira mu bendova kyovula mbagamba mulekerawo okumanyira Obuganda n'obuwanga bwayo temanyi kye bayita kade temanyi kye bayita busuuti omukyalo ono ne bbaawe abasajja n'omukazi Omuganda be bayamba Yosef Tibahabura Tabasale mutano wa Kalekezi nga yenna atunulanga ekiyoyo omukyalo ono n'akwata kadeeye n'ajambaza Yosef Tabasale mutano wa Kalekezi wepo n'ekyesibizibwa ku mutwe okumufuula omukyala ne bamufulumya okumufulumya Luweero mpaka yogayoga ku musajja alumbwa nzike nnyini Bubanzaala era omwami ono baamutuusa mu Kampala wakati kubanga musajja alumbwa eri kilomita emu okuva mu Kampala wakati bamukukusa okumuleeta awo jjukira nti omukyalo ono yali mukyala nga musawo amanyi ku by'eddagala eyamba okujjanjaba Museveni n'okuba nti yamujambako buli kimu ekyokumutolosa n'ebbaawe okumutuusa mu Kampala okuba nti wano lwebakola ki lwebasobola omuwa obuyambi obwenkanidde awo omwami ono ne mukyala bamala okuddusa omukyalo ono omwami ono mutuusa mu Kampala Central mu Mengo ku musajja alumbwa nze Banzaala wennyini njagala Yosef Tabasale mutabani wa Kalekezi ajjukire olunaku olwo nti famire eno yamuwa buli kimu n'emuwa n'eddagala kubanga omwami ono bamukuba ne bamuwogoloza ne bamuzale mu kati omwami ono yalina ebirwadde bingi nnyo ebyali mu biseera ebyo era bamuwa eddagala mu kino omwami ono yalina ebirwadde nga typhoid omwami ono yalina embiro yalina ebirwadde bingi nnyo naye bamuwa eddagala famire eno n'emujjanjaba bulungi nnyo era omwami ono n'afuna eddembe era omusajja ono Omuganda ne mukazi we bwe balabanga omwami ono bamuyisizza bubi kubanga olwali mulemeredde omukyalo ono Omuganda n'omwami ono Omuganda ng'omukyalo ono yali medical consultant w'omusawo eyeebuzibwako n'ebbaawe be baakola ku nsonga zino okulaba nti bajjanjaba omwami n'omufulumya okubanga afuna emirembe gye oba nga awonyezebwa mu kkowe erimu omwami ono Omuganda amanya gensirikidde ne mukyala we bwe balabanga omwami ono ali mu mbeera mbi balina munnaabwe gwe baakubira ogamba munnange omwami ABCD afunye obuzibu naye twagala muyamba naye tukoze tutya abantu babamazeewo naye nga tulaba nti abasajja batufuukidde ekizibu omwami ono bamuwa essimu y'omugenzi Dr. Andrew Lutankome Kayiira omwami ono Muganda n'akubira essimu eno n'ategeeza Dr. Andrew Lutankome Kayiira nti amwetaaga alina kyamwagaza kubanga waliwo obuzibu ayagala amuyambeko omugenzi ono Dr. Andrew Lutankome Kayiira ye yali omukulembeze w'ekibinja ky'abayeekera ekya UFM era ng'akikulembedde bulungi ye gye yayita tewali bantu nnyo bafudde Dr. Andrew Lutankome Kayiira ng'omusajja Omuganda yenna ayagaliza teyatenguwa Omuganda munne ku lw'eggwanga lye yajja bulungi nnyo
era nakkiriziganya n'omwami ono Muganda ne mukyala we okuyamba Yoseti Bahabura tabala n'Akarekezi n'ekibiina kyabwe ekyabayekera ekya NRA. Era Dr. Andrew Tankome Kayiira omugenzi yasindika ejjerye mu Luweero Triangle ne litwalaganya abasajja ba gavumenti okutuuka n'okuba nti batwala nga Nabugisi mufungize omugenzi Olito Joko ne bakuba ennyonyi ne bagiteeka wansi. Awo Obote we yatuuka okugamba nti eyamwalula esiride ne banne ne basobola okudduka nga Nabugisi mufungize obutawone lugenda maaso. Njagala kubaleetera ekifaananyi kino mu kirabe kuba Yoseti Basula mutano wa Karekezi weebuzaabuza ng'afukaana aba. Njagala otegeera olwaleero nti nkola research yange buli kimu n'enkireeta n'enkiraga abantu. Nakugamba nti omugenzi Andrew Tankome Kayiira njala abantu bali bekifaananyi kino. Eyo yentana y'omugenzi Dr. Andrew Tankome Kayiira ndoza mugiraba. Eyo yentana ye mugira bulungi yentana y'omugenzi Dr. Andrew Tankome Kayiira. Entana eno Yoseri agisindikako abasawo ab'ekinnansi ababwekika okuyimiriza omuzimu gwa Dr. Andrew Tankome Kayiira ogumulumba buli kaseera ogumbuuza yamuttira ki nga yamuyamba okumujja mu nvuba. Wenkugambira Museveni atta Abaganda kikyobagaza kikyotubanja ebyafa by'omugenzi Andrew Dr. Tankome Kayiira kikuba nkyawumuzamu wali okengere ku full story. Entana yesometi Dr. Tankome Andrew Kayiira yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'olubereberye 1945. Wulira ekisesa ku ntaano eno yatemulwa ku malaalo ga Dr. Andrew Tankome Kayiira yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 8 ogw'olubereberye 1945. Cause of death yatemulwa ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwokusatu 1987. Jjo kanji zoominga besobola okuzoominga mukisoma bulungi kikyo wano yazaalibwa kana akaddako yatemulwa. Kuntanda kwa ekiri mugende musobola okugenda family gyeri ebyafa bino Museveni tona walidda kintu kino yatemulwa kiri ku malaalo temujja kisiimulako. Bwe mugendera musanga ekigambo yatemulwa kivuddeko then nga manti Yoseti Basula mutano wa Karekezi yakijjeeko. Mbagambye mbasomera story ya Dr. Andrew Tankome Kayiira n'omusajja oli dokita omusajja Omuganda ne mukazi we engeri gye banulamu Yoseti Bahabulwa kuno kuwoli nkumanyi. Abaganda botta be bakutuusa wooli obwakabaka bojjawo bwe bakutuusa wooli gwe ne mukazi wo. Abalangira boli mukutta be bakutuusa wooli abambejja boli mukutta be bakutuusa wooli. Kansome entaana y'omugenzi egamba Dr. Tankome Andrew Kayiira yazaalibwa ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'olubereberye 1965. Yatemulwa kikasinza okunsesa newankubadde kyannaku ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwokusatu 1987. Ne bakugamba teri yayagala ng'oyo awaayo obulamu bwe nga ye bwe yayagala. Eggwanga ye musajja gwe watta naye era stiru entaana yo kyagisindikako abasawo Abaganda. Entaana ye yiino okyagisindikako abasawo Abaganda bagende bakwata omuzimu gwe. Ki entaana ya Dr. Andrew Tankome Kayiira yiyo muyinza okugamba omusajja yakoze photoshop yiyo. Kanzire wali wembadde nkomye. Omugenzi gw'embalaze entaana ye bw'amala okukkiriziganya ne Dr. oli
bwamala okkiriziganya n'omusajja omuganda ne mukyala we omusawo yakkiriza n'asindika amagye okwenforcinga era ne bakuba bubi nnyo amagye g'obote n'ekitookero olutwa era n'omugenzi olito joko teyalisomoka. Era kikkirizibwa nti amagye g'omugenzi Dr. Andrew Takombe Kayiira omusajja omuganda yeddira embogo ge gaateeka ennyonyi y'omugenzi olito ojoko wansi era ennyonyi eno yali amagye ng'eno yali ekubye Museveni omulekamu nga emulese talina kintu kyonna era y'ensonga lwaki yadduka kipayopayo n'asibira mu makaago. Era muwulire ekyensonyi ekikwasa ensonyi we bagabira nti goonyeggere yali kusambya olugero luno lugowa lutya nnyina dduba nnyonnyola nga nfundikira ensonga eno. Dr. Andrew Takombe Kayiira bamala okukola ekintu kino kuva okusaba kw'abasajja omusajja omuganda ne mukazi we abamusabye ekintu kino bamala okuwa omulimu ogwo ennyonyi eruto olujja kuba gikubye balwanye entalo. Dr. Andrew Takombe Kayiira yawangula olutalo no Museveni si yawangula olutalo lwa 86. It was Dr. Andrew Takombe Kayiira ne banne n'amala n'abeefuulira n'atandika obbasindikizo bajja mu kibuga Kampala nga basindika bitulo birebeggwanga bagende bakole ki bagira balongoosa yengeno bwategeka. Kumbe yali ateekateeka ntaana y'abalwanyi bonna aba Dr. Andrew Takombe Kayiira n'ebibiina ebirala obbisaanyaawo ye ayingizeewo abantu b'empolampola. Tugenze mu maaso. Olutalo bwe luggwa mu mwaka gwa 1996 gulakogga bwe kiti Museveni kye yasooka okukola Yoseti Bahabula otabasira mu Rwakalekezi yakwata omusajja omuganda oli n'amuteeka mu nkomyo n'amuggyako buli 10 kye yali alina ebintu bye bikalu n'asaanyaawo n'obulamu bwe ne famire ye. Manyi kuno Museveni kwoli omukazi yakuwa gomesi ye n'akuwa n'ekisibizibwa ku mutema kufuula omukazi n'otambula ne bakwata olukomo ne basindika obubaka eri Dr. Andrew Takombe Kayiira n'agenda n'ajja n'amajege n'ayingira n'akuba abasajja ne bakuddusa. Kye wasooka okukola kwe kukwata omusajja ono ne mukazi we n'obakwata n'obajjako buli kimu n'otwala ebintu byabwe na buli kimu kubanga mwina mentality kawo mentality nti ono ayambye gwe ajja kuddamu ayamba abalala. Ekyo kyobadde okola ebbanga lyonna. Ono si ye yekka. Abasajja abaganda abateeka ssente zaabwe mu lutalo okuliisa okunywesa okusuza bonna bali magombe nengera gw'obasse. Sono yekka njagadde bbawa sitole y'ono kubanga yakumwanjo. Kati wongambira mwanga munve ku nsonga za Buganda mumanye empologoma weeri mumanye kyali kituuse ku mpologoma mwali mumanye kigendo tuuka ku mpologoma olina jjanga alege engalabi simanyi va ku nsonga za Buganda okujja nga bakunaaza bbuza okujja nga tomanyi kitiibwa kya Buganda era njagala bagamba okuva n'olwaleero omuntu yenna yeeyita omuganda nga tosobola kufunda kitiibwa kya Buganda kijja mu makulu oyimbira bwereere era ebyo mwogera musimanyi Ssaabasajja Kabaka wendigo waaliggwa wakamulya nga tosobola kukola bikolwa biri mu luyimbo nkiddamu gwagamba nti oyimba ekitiibwa kya Buganda n'otukaloga nti wendigwa Ssaabasajja Kabaka waaliggwa ng'ogabuutikidde ogabumbidde tosobola kukola dde ekikola okudifendinga Obuganda wadde okudifendinga banno kitegeeza nti toteekeddwa kuyimirira wadde okuyimirira watu wonna ng'oyimba ekitiibwa kubanga tomanyi makulu ga kitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda akawaayira kasingamu nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaafiirira ensi yaffe kyova tugaa nti twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe olanga gyasuukunda engalabi babanaaza bbuza n'emitwe gimikalu kubanga mayiga yabawa ensimbi muve ku kyammwe ova otya ku nnyumba y'ogenda olwanira ya niyiba mbu ekutta omuliro nga neyo ekutta omuliro. Muwulidde sitole eno
basajja baganda batuusa wana Museveni yabakola ki basembule bali luddawa mulwana aluwa n'abala bangi baserwanga baluwa serwanga na nyini basi ne serwanga yali mujasi yegubazike bagdwako nyanzi bali luddawa njagala oteko obwongo bofu kasinge abasajja abaganda abali mu nsika abanene bonna bali luddawa abamaji bali luddawa where are they ngane yasemba yo let me remind you kamba jukiza katono nnyo tuzeko otambi mabega mu 1988 abasajja abaganda abali bavudde mu nsiko abakyali maji ga Museveni bakola enteekateeka nga bagenda bamaze okutegeera omusota gwe baleeta ne batuuza olukuŋŋaana ne bagamba tugenda kujjako Museveni nga kiwedde naye omuntu omu yalowooza nti ayamba Museveni okubeera mu bukulembeze omugenzi Waswa Kasirye Gwanga yategeeza Salimu Sale ategeeze muganda we nti waliwo meeting ebaddewo ekiro kyaleero bagenda kuwaba Museveni bamukwale muteeke mu pipa ya acid olukwe ne balugwamu ne bakwata abasajja abaganda bonna ne babasaanyaawo baali mu lukoolo Kasirye Gwanga ekyo yakikola ng'alowooza yaba Museveni. What happened next? Kyekyaddwa oluvannyuma Museveni yalagira mutabani we Muhoozi Kanyero pama n'akwata Kasirye Gwanga n'amutwala embuya n'amukuba amasasi n'omulamu ne baguteeka mu asidi. Nagamba famire ya Kasirye Gwanga obuyinza bukyukanga mugende muziikule musanga nga mukitamu yali mu coffin ndiva ku internet to mention but a few abantu bangi singa si Buganda singa Museveni taliwo singa si Baganda singa Museveni taliwo bora bako TV bageza amambuluga abageze embuto zibalinga ng'atumuza akasasiro badde eno kanoolyo n'omusajja omukulu musime minisita w'ettaka Sam Mayanja abologa musimanyi kabaka muntu wa bulijjo owaayi wali ludda wa kabaka ng'ajja okusayini kabaka ng'ajja okugamba Abaganda bagende balwane bayambeko Museveni wali ludda weyo n'omutula n'amaaso ne gakuluma omuto gumulinga ng'entumu ya kale maze wiki nga tebagisalako wadde ogiryako omusajja omukulu munansonyiwa Musamu Mayanja simanyi bali babazaala babatuulira abasajja mmwe ne bakazi mmwe baamala batulira nga babazaala kiki n'otunula Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga eyita omusajja omuganda kumbe n'oli mu kakundi k'abamafia omwana wa Nambya ze aliko empewo enfuuyirizi buli kimu kyonna n'omumme effumu n'engabo agenda atabalira Obuganda gwe nga Bakalamoja baalimuwa ne bamuwenga bwe bamuna effumu n'agende bunyi ne bakola kyekimu n'agenda mu busoka ne bakola gwe n'omumma ng'onyaga esimanyi sebo ne bannyabo njagala bagamba ow'ebbanga bw'otamuwemukira tewebaka eno essaawa gye mbagamba yakusomera abantu bano bategeere ngenze mu maaso Museveni kennyini bw'amala okutta omwami ono n'abala bangi nnyo Sono yekka yagenda mu maaso n'akola enteekateeka era n'alagira abampembebe ogenda okunoonya n'okuketta omugenzi Dr. Andrew Takome Kaira gye yali musajja watunga n'ebyobukulembeze ebivaamu yabikoowa kuba basooka mussaako mu kijji era n'alagira ne bamutta amalaalo kye gasoma yatemulwa so si nti yafa kanso oba yafa kintu kyonna yatemulwa era bw'atyo bwe yamusasula ku birungi bye yakola. Kino nno kibeera ekyokujjukiza eri buli omu yenna agamba nti okolera sekita basomutano wa Kalekyezi era oli ensimbi ze ne bw'onoomukolera n'okuuka ejjembe ojja kumaliriza nga Yoseti Bahabura Tabano wa Kalekyezi akusse kubanga kyafako kiri kintu kimu be baana abava mu ntumbwe era ye akukozesa okusinzira ku ekyo kyaba yagala omukolere ku ssaawa eyo bwe kiggwa aba akulese. Kyenva mbagamba baganda bange tuleme kuwomukira Bunyoro ng'abatalidda Buganda kubanga ensi esigala yaffe bana basajja si bannaffe kubanga kibajja okukima bakimanyi bulungi nnyo. Kati gwa ngamba simanyi kulote ebyafaayo biddiringana kyekisooka. Ekyokubiri
akajjo nako kemanya. Ekyokusatu, abantu abalwana entalo basajja baavu. Ekyokuna, abasajja n'abakazi abasisira mu Buganda, Abanyarwanda abagala Buganda baavu nnyo. Naye basebajja okwota abajja okuwamba eggwanga n'oditwala bagagga basinga amataka mu Buganda n'amataka mu Kampala n'ebizimbe ng'ate bakinya bannammwe. Ke kabinja okenjogerako. Gwe njagala okubulira oyo bw'otunula bw'otunoyogera. Ani jjeno gwe mmanyi omusoga? Mbulira bajjeno babiri abasogo basatu bajjeno. Mbulirayo abalugwala bana bajjeno. Nga batula bakutula ku American Council ne bakola decision. Mbulirayo abatoolo bajjeno abawera abana. Nga n'omu eyali avuddeyo ye kennyini Museveni yamuttira. Mbulirayo abanyolo bajjeno. Mbulirayo abanyankole bajjeno kubanga nabagaye mwawule ekitakamba gati w'eppena n'entula. Mwawule omunyankole, mwawule n'omunyarwanda omugwire yajja okutta. Abanyarwanda bali mu bika bibiri. Eri abanyarwanda bajja mu Uganda basisira bo tebaagala kumanya na kifa Rwanda tebaagala kimanyaako. Buli gwe oli ayina esisiro musimanyi ndi munyarwanda ki ezo z'enkwezenge. Abanyarwanda tubadde nabo, tuwangadde nabo era tubaagala. Ne bano abeesuusuuya balina ekigendero ekinene ekikusike. Abanyarwanda baagala Buganda, baagala Uganda we bali ne baavu nnyo baabaavuwaza. N'abamu babasse. Kati mukuru gwe mbulirayo jjeno ali mumajenga kati mu Muganda kuba Katumba tushambala nti jjeno ayina bitiibwa nenga ayina lubugo nenga lubale bamubba dambulirayo jjeno mulala omutore yaliyo wamaye yali jjeno nobo mayombo bamutta ulira bajjena bali ko simeka kwezi simeka kwanzi simeka bwana ani simanya ani be bali wabo amo tebalwana nganako. Abasajja abaagala eggwanga lyabwe Uganda we bali tebagenda ku kintu Banyarwanda no tebakyogera nako banna Uganda. Mbagambye mwawule ekitakamba atuwa ppera n'entula waliwo abanyankole n'abo abeefuula abanyankole nga si banyankole. Gwe mbuuze gyava kitawe ne nnyina bakubuulire oba jjajjawo we bali tebaliiwo. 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 Buli gwe bajja naye bw'afunamu akagamba nti njagala eggwanga lyange kubanga ekyassa Aronda Nyakayirima yabagamba no guys we should hand over power to Ugandans. We've done and we should take care everything. And we must control the migration. Bagamba naagudde eddalu nga bajjawo Nyakayirima. Buli ava n'agamba tuteeke eggwanga mu correct direction obujja obujja. Kyovula baagala nnyo abantu aboogere bino nga tebateesipasensinga. Kuba ojja n'ogamba simanyi era eno message njagala mmalirize nga ngenda gigamba bwe nti. Njagala mu kasale mbwe kati. Tugamba bwe tuti nsi Uganda yaffe ffenna. Oba ova mu kitundu kya Uganda nsi yaffe. Naye tulina okwetegeera nti gundi gwe ensonga gy'okula gitegeeze ng'ogyogera. Ntandise bwe nti buli obubaka bwange obusembayo era tudde mu kamera eno. Ngenda kusaba abantu bano babiri wammanga naye nga nkimanyi muliko abantu abagoberera n'ababalaba. Leero kankibasabire mu vidiyo. Muganda wange Jakana Nadduli mutabani wa Hale Haji Nadduli owerwero nkulamusizza nnyo. Ngenda kusaba n'obuwombeefu bw'oba oli musajja Muganda era nga naakuzala Muganda eby'omunju tebitottolwa. Abaluganda bita bwe bikoonagana tebyatika. Nkugoberera nnyo programu z'okola era abantu baagala nnyo programu zo. Naye ku nsonga ekwatagana Muganda Fulbert Kyagulanyi Ssentamu omwana wa Nambi mbadde nkusana obuwombeefu toddamu okwogera ku linnya lye bayita Kyagulanyi ng'omulima empindi ku mabega kubanga tugamba nti akaffe kye abooluganda bitate bikoonagana ebikola ki tebyatika.
gwe yakana na banakulira ngo olimirira omwana wa Nambi nga nawe oli muganda tunayafuna tya abaagala obuganda natabagala kati gowodide muganda onomulinyira n'omusotterera kati ate omulala analabira ku ki kyenkugamba nti abooluganda bita bubikola nga tebyatika mukama mbadde ngenda kusa muganda omuveeko muganda omuleke va ku muganda va ku mwana wa Nambi va ku muzukulu wa Nambi kola programu zo bulungi ne kyagula muveeko ku lwa Buganda n'abaganda fena tuli baganda jakala nadduli muganda yankusaba busabira obuwombeefu era kanjala mukasale mukamuweze ntumbu yegambye ku nsonga za mwana wa Nambi obusubuka mu ntumbwe za Nambi Robert Kyagulanyi Ssentamu oba alina ensobi twazogereranga ku byoto era ebyoto ebyo byaberangako abatulungamyanga kwata olukomo kubira Kyagulanyi tegeeza muzeeyi ayite Kyagulanyi mutule mwogere ensonga zammwe ng'abaganda ekiri atabala kikiri nasigadde waka bw'ona olumba mwana wa Nambi olwo atali mwana wa Nambi agenda mwogera bigambo kyenkugamba tudde ku nnono bwongo nnono nkusaba omwana wa Nambi sooka muveeko ekizibu ekiriwo kye kyamukama mu Yesu tabasala mutano wakale kizibisigadde bigenda kwekola era fena kye tulwana ekyenjawulo kyenina ku bantu abalala bonna tinze omuntu nkugamba nkusaba n'enkubuulya ekituufu kye kiri Robert Kyagulanyi Ssentamu mujje mu programu z'okola muteeke ebbali kubanga ebyomunju tebitottowa abooluganda bita tetwagala tubenga bali abaasookawo baakola ensobi nga ffe ensobi tusobola ozoogerako ne zibeerawo era bw'oba olina w'osobola okulamba Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri yonna please ennyumba ya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ofiisi yenzigule bw'oba olina any misunderstanding with Robert Kyagulanyi Ssentamu please as a Muganda as a true Ugandan please contact Robert Kyagulanyi Ssentamu you solve your personal problems but don't put Kyagulanyi Robert Ssentamu on firing squad kubanga oli Muganda. How many times wamirundi emeka owulidde nga Museveni ali mu firing squad ne Salim Saleh oba Janet betwala tumukunde oba eneyita Nakalema akubagane ne babbi banne lwaki ffe abaana ba Nambi ffe tusinga okwekuba n'okweryamu enkwe bw'oba olina obutakkanya ne Kyagulanyi omwana wa Nambi muzeeyi sinadduli waali bw'oba tosobola kufuna Kyagulanyi kubira muzeeyi nadduli ayite Kyagulanyi musinkane mujjewo enjawukana abooluganda leta tebyawukana tebyatika gwe nkumaze ngenze ku muganda wange oba omulangira Nakibinge Nakibinge bali babiri abasinga obungi batabika waliwo jjajjaffe obuyisiraamu Nakibinge atwala obuyisiraamu bw'ekibuli oyo si gwe njogerako njogera ku mulangira Nakibinge atera okukola program ezaffe eza Buganda n'ez'empewo gwe njogerako Muganda ajala kusindikira obubaka buno ng'omusajja Omuganda era omulwanyi omutabazi w'entalo mu Buganda edda bajjajjaffe bagendanga okutabala tebatabaliranga famire zaabwe batabaliranga Buganda bonna era kye tuyita olutabaalo era ffe ebintu bino byetukola nze nkoze ebintu bingi byesobola banyumira mu struggle muno bingi nnyo byenkoze mu struggle byesobola banyonyolanga kuba mutemujja bitegeera temujja bitegeera ngenda kusaba ekigambo kimu bw'obanga ozze ku program ngera wensabye muganda wange Jjina Dduli gw'oli mu mulangira era oli mutabaazi abatabaazi tetwogera biva mu lutabaalo nga tubyogera n'abantu baffe bana ba bulijjo tebajja bitegeera ate omutabaazi tatabaalira famire atabalira ggwanga oba atabalira Buganda nga bw'otabalira Buganda ndowooza na Robert Kyagulanyi Ssentamu wamutabaalira nga wakyogedde nkusaba bw'abanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tosobola mufuna ng'omuntu okwogera naye nsaba okikole ku lwa Uganda ne ku lwa Buganda tabaala ku lwa Uganda ne Buganda so totabaala nti lutabalira Robert Kyagulanyi Ssentamu omulaba nedda mbuuza lwaki
singa omanyi obulabe Robert Kyagulanyi Ssentamu bwayitamu essaawa zino nga n'emmere gye yali agira takyasobola ggirya nga n'otuloto yali yeebaka takyasobola twebaka Robert Kyagulanyi Ssentamu yali asobola okutambula Uganda yona nga teri amukubye ku mukono takyasobola gitambula buli musirikale gwola mu Uganda aliko message emugamba Kyagulanyi is wanted buli mbiri buli bigwa byonna wooli oba woojogenda waliyo omuntu abalindira Robert Kyagulanyi Ssentamu okumutuusaako obulabe kakabe mu katale kabe mu supermarket kati mu mbeera Muganda ogyalimu muzzukulu wa Nambi tomusuubira nti asobola okujja ne mugenda mutabaale babiri it is impossible tekisoboka tabaala ku lwa Uganda ku lwa Buganda era tabaalira Kyagulanyi ebisigadde bajjajja balisiima nga bajjajja ffe batabalira Buganda ffe okubeerawo kuba tetwaliwo okubeerawo kwa Buganda bajjajja ne bajjajja baffe babutabaalira era naffe okubeerawo ensobola kitubutabaala ngenda kusaba buli kyokola ng'okikola ku lw'empewo za Buganda kikole ng'okikola ng'otabalira Buganda ng'otabalira Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bw'onoova nga tali Robert Kyagulanyi Ssentamu saamulaba ate biki twakola bingi maama abasajja n'abakazi bakoze ebintu mu struggle muno abasajja n'abakazi bakoze ebintu mu struggle mulangira nkuloopera era okiwulire bulungi nnyo bafiiriddwa abaana baabwe bafiiriddwa ensimbi baagolwa ku mirimu abalala balwadde abalala baziikibwa abalala bali mu makomera ekirungi ssebo mulangira okyali mulamu olina obulamu oyogera naye eri abatakyasobola kwogera baazikiriza baabatta abalala bali mu makomera nkusaba tabaala naye bw'ojja n'oteekamu erinnya Kyagulanyi kitomulaba oba teyakutuukira oba teyakola kintu kino kiba kitigamba nti gwe wali okikola ku lwa Kyagulanyi no okikola ku lwa Buganda oba ku lwa Uganda okikola ku lwa bino byenkola sibikola nti mbyekolera mbikola Robert Kyagulanyi Ssentamu mbikola ku lwa Uganda olwo message ngisindika mu Luganda ne mu Luzungu ngikola ku lwa Uganda sina gwe ngamba nti ennwanira gundi bannwanira guno ngikola mu bantu bonna nga nkwatidde wamu njogera n'abantu abanyolo njogera n'abatoolo njogera n'abafundira njogera n'abalugwa kubanga kintu kya Uganda kati Muganda ngenda kukusaba mu bw'obuwombeefu nkusaba bw'oba otabaala era ng'ogenze mu ntabaalo tabaalira Kyagulanyi tabaalira Obuganda wamula jukira mu lutabaalo lutuufu buli lwobeerako okwemulugunya olutabaalo teruteerera nga bulina kubeera buli lwobaako okwemulugunya olutabaalo terutambula kati gobanga obadde otabaala nga ate Kyagulanyi simulaba ate muzibu wakulaba ate teyakola kino ssebo ffenna abali mula tetutabalira famire zaffe tetutabalira mikwano gyaffe Baganda baffe tutabalira ggwanga lyaffe nze singa si ggwanga lyange singa nina wembeera nina obulamu n'obulamu obulamu kuva ku bino ebintu bino si bye nali nkola kuyinza okundanga nfaana bwe ti si bwe nali birala nnyo era abantu banneewuunya nti ono erumbuye gwe twatumanyi baikati gwe twatumanyi nyo n'okuba nti eggwanga lyange kyekinnuma abantu baliwawo omubiri naye Kyagulanyi gw'ogamba ebintu buli bw'ogamba nti ate saamulaba obanga akolima jukira mu kolima olutabaalo kasita okolimu olutabaalo luba lukulemye oba olukyamiza kati ssebo mulangira nakibingi ngenda kusaba tabaala ku lwa Buganda tabaala ku lwa Uganda tabaalira omuzzukulu wa Nambi Kyagulanyi luliwo olwo ffenna tulituula ne tukuma ebyoto ntwokya ennyama ne tumanya ki ekigenda okuddako naye okutandika okwogera ku muzzukulu wa Nambi ne mwogera amafuukuli mbanga abalina gwe bakugomokolera which is not right no ensonga z'omu kisenge zibeera za mu kisenge tezireetebwa mu masaŋŋanzira oba mu lujja zibeera za mu kisenge n'olw'ensonga yo ku nsonga z'abaana ba Nambi mwenna nga muli baana ba Nambi zibeere mu baana ba Nambi tezivaamu
je tukoma okwerabamu ebituli n'okwekubamu ebituli ng'abaana bannambi oli omusajja Sserwajja Okoth yasinganya ayagala okusinga bannannyinimu entannama waafunira omukisa okukwata buli kimu ekibeerawo ky'abasobodde. Essaawa zino tumukutte tumulina buli kimu kimutabuseeko twandibali tukola buli ekisaana. Abasajja n'abakazi batabadde siggo wekka bataddemu ensimbi empya n'enkadde. N'obulamu bwabwe mwe abantu ababiri mbadde nina obbayisiza obubaka buno ku mutimbagano mbategeeza. Kyagulanyi yekka yaliwo agenda okutaasa Uganda, agenda okutaasa Abanyoro, agenda okutaasa Abakalamojja, agenda okutaasa Abakonjo, agenda okutaasa Abatoolo, agenda okutaasa Abanyoro, agenda okutaasa buli muntu yenna Kyagulanyi agenda omutaasa. Ate n'ekira tetwogerera ku kizigo, twogera tumaze okukwata ensolo yaffe Nyamantono okaana eri mu nkwawa. N'essaawa zino tuli ku kizigo tuwongererako tetuna kye tusobola kukola. Tuna kye tusobola kukola tetwogera ku kizigo. Nzo kwogera kwange njogerera abantu abatamanyi Luganda, abatamanyi Luzungu, amboogera obabulira ebintu bino kuba balina obimanya. Njagala okujjukiza jjukira nti gwe ne bajjajja abalwanira obuga abalwanira Uganda tebaliiwo, ffe tuliwo, bye bayitamu tetubimanyi, naffe tukole bye tulina okukola. Bazzukulu baffe bali babulira nti bajjajja mwe baakola ABCD ng'awo tuvuddewo. Kyasaba nkidda tulwanire Uganda, tulwanire Obuganda. Bazzukulu baffe bali babulira nti bajjajja mwe baakola kino ABCD nga bajjajjaffe bwe baatandikawo Buganda baatandikawo Uganda tubasomako mu byafaayo. Njagala tubeere ekyokulabirako ekyo, tulwanire eggwanga ku lw'okwagala kwayo. Era kimanyi bulungi mukumi babiri mumanyi ennono n'obuwangwa nabwe kino obulombolombo, mumanyi bajjajja mwe bye baakola. Kati tubeereko ekyokulabirako nti akaffe kye tetwogera ku kizigo. Omwana wa Nambi asigala wa Nambi, Munnayuganda asigala Munnayuganda. Ekirala ekisembayo kikino, tuli mu kwagala okununula eggwanga. Bw'oba toyagala Lumbuye, leka tusooke tumale okuggusa oluwalo luno oba olutalo tujjeko Museveni. Onsanga ku sitesiko yonkube empiizi oba embooko zo nga lamiza onkube sijja ggaana. Newe twogerera kati bw'otandika okunsika ebitogi n'onsika amasaati n'onsika kitegeeza osika nkyukakyuka. Gwalya waakuba Kyagulanyi ng'oga nti oli Muganda oba oga nti oli Munnayuganda oba osika struggle tosika Kyagulanyi nga ye. Tosika Kyagulanyi nga ye osika nkyukakyuka. Tusooke tutwale ekintu kino ffenna maaso bwe tunaakiggusa oli okonsanga ku sitesiko yonkuba eŋŋuumi sina we ngenda kuwaabira. Ne bw'ona okikigana nga Lumbuye wanvuma kuba oluyi lwogende sina kubanga nja kubeera musanyufu nti waayo omusajja namukuba naye yankubye naye kitegeeza yali mutuufu. Mbasaba n'obuwoomeefu. Wano we tutuuse embaganya omusajja ayidde abulako kubuulukuka. Tulinde tusuuse obukulembeze mulyoke musange Lumbuye mukube emiggo mukube engolo oba mu Uganda empya mukole kye mwagala kubanga nze ebintu bye mbyogera nga bibiri. Ne bw'onoonsanga bamanyi ku record. Mbonsanga biseera eby'eddembe si yenze ndi mulala nnyo. Tusooke tugguse ekintu kino ffenna lumo. Ebisigadde tujja kwesootingire ng'olutalo luwedde. Naye singa Museveni yalina entalo bwe ziti nga balwana ne basika singa teyatuuka naye yakwata ekintu n'akiteeka wamu. Era bye yali yeekengera bamu yabajjawo. Okukuuma ekintu kye nga kikyatambula. Tukuuma tutya ebbugumu giri embaata. Kyekigambo kyetu tukuuma tutya ebbugumu giri embaata. Kyekigambo kye tulina okukozesa kati. Ne bw'onoosika Lumbuye essaati n'omusika ekitogi n'omusika empalo mujjemu oba struggle gy'oba osika oba tosika Lumbuye oba osika struggle. Bw'ovuma Kyagulanyi bw'osika Kyagulanyi oba osika struggle tosika Kyagulanyi ng'omuntu. Kyagulanyi ayina waliwo atalina kyamisana, waliwo atalina Kyagulanyi gwe walwanirira.
Waliwo babyeko ettaka Kyagulanyi bw'afuuka president ebizibu bijjagala kuddamu. Kyagulanyi bw'afuuka president waliwo bigenda okukyuka tebigenda kuddamu. Terikaba teri kuttibwa. Amateeka galina okukola kye tulina okukola. Okitegeera tetudda mu birugu bw'osikanze oba osika struggle bw'ovumanze oba ovuma struggle tovuma nze. Nze ne bw'onvuma tekirina kye kigenda kunkolako. Ne bw'onoosika amasa tona kyogera ninda struggle ng'ewedde Museveni tumuggyeko. Onsanga onkuba oluyiro otambula ogere sigenda kulwanisa kuba nze sirwana. I don't fight. Nsanga onkuba oluyinga Museveni avuddeko sigenda kutawaanya. Bwe kibanga kinene ndiriwa. Naye essaawa zino tulina kutwalaganya buli kijja tutwala kitwale. Kyenjo mbasaba n'obwomeefu. Kale n'olwekyo nga mmaliriza vidiyo eno nga bulijjo njala kuyisaawo essaawa ya ddakiika 2 nsabire Ssaabasajja Kabaka nsigale nfundikire olutambi luno. Era nsaba namwe musabire Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka bwa Buganda. Ntandise bwete. Taata Mukama Katonda ndi wano ku mutimbagano guno nga bulijjo mu program y'omubiri mu Bulange Mmengo nga nkuwongera omutandaafu Ssaabasajja Kabaka gwatuwa kuba bagamba nti obufuzi buva wa Katonda anaddala obukulembeze Obwakabaka ayita mu kusomozebwa kw'amaanyi era nawe omulaba tattangako muntu tawaayirizangako omuyisiza mu bizibu bingi omutuusaawo kubanga singa siggwe era singa taliiwo. Olw'okuba nti Mukama Katonda eno by'okukola bingi nnyo nti ensi yonna etunuulidde ggwe. Lwaki olw'olumu mukyusizeeko eriiso nga bwe ndikyusiza bwe nti omutunuulire. Omwoyo bamalayika bo basobola omukuuma asobola okulaba ku nsi gye yalwanirira kubanga si yeeno. Asobola okulaba ku Bwakabaka bw'abajjajja bwe baawonga bwe bwalwaniridde. Gwe kennyini wamuwa amagezi agagenda mu ndagaano etereza eggwanga. Naye ate abantu b'omuleeta gyali misoto essaawa zino egimwefuulidde ngera bwe gyefuulira abantu bonna. Taata taasa empologoma yaffe. Ogikwasa malayika yenna ali ku ddute. Lwaki yasula emitwe toba emirannamiro ng'akomye empologoma ng'akomye ne famire ye. Abangira n'abambejja nabo mubakwasa bakyalimu empeka emera. Bonna taata bakingirize. Abaana bonna bali ku byeyo. Taata nga babonyaabozezebwa ku lw'eggwanga lyabwe. Taata nabo bakingirize. Abakyala n'abaami babali mu bulumi olw'eggwanga lyabwe. Taata bakingirize obakendereze ku bulumi. Taata watuwa ekikolimo ku nsi kuno. Naye tuyamba otuggyeko ekikolimo ekyo. Taata kkiriza tukusabe nti eggwanga Uganda ye Edeni entuufu etayagala kwogerwako mu Bibbuliya. Era nga bajjajjaffe bassekabaka bwe baakuuma ensi eyo Edeni ogituusa weeri. Tebakulimbalimba nti ensi gye bawandiika mu Bibbuliya Edeni yali nsinda, yali Buganda, yali Uganda. Etonya omubisi zaabu n'ebikomo buli wamu. Erina amazzi g'onywa nga togafumbyeko. Yensi yattu Uganda. Taata tuyambe. Tukendereze ku kibonerezo. Kubanga tetusobyangako. Tuli mu kusoomozebwa okw'amaanyi. Buli omu alina ebibuuzibwa naye talina biddibwamu. Taata tuyambe tukakkanye ku busungu, tukakkanye ne ku birowoozo. Kubanga buli muntu yandiyagadde okubeera mu nsi ensuubize. Naye taata tugezezzaako buli kimu, enkwezenge nnyingi. Tuyambe okukakkanya obusungu bw'abantu. Mu kisinga obukulu twagala otulwanire entalo nga buwalwanira abaana ba Isirayiri bajja mu ggwanga erya Isiri mu buyinike n'obatuusa e Yerusalemu saa zino gye beeyagalira. Naffe tutyo bwe tukusaba taata gatta abantu ba Uganda bonna okuva ku nsalo gye zikoma ne gye zigenda nga bw'agatta Abayisirayiri kubanga nabo baali balinamu eby'ebiwayi eby'enjawulo. Wasobola obbagatta obwongo n'obagatta okwagala n'obajjamu okwawukana. Taata y'essala gye nsabye n'emmesi gye nsindise olwaleero. Gatta bannayuganda, gatta Abaganda bave mu kweruma. Gatta bannayuganda balonagana ng'ate ku kiziga ensolo kweri. Taata obakingirize bonna bakwate obateeke mu kisero kye kimu basobole okulwanira eggwanga lyabwe n'okulwanira Obwakabaka bwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka wonna w'oli Mukama akunkuumira takuumira mpeera. Abalangira n'abambejja mwenna Mukama bakuume. Naye Ssaabasajja Kabaka nkusaba taata yakuwa obuyinza n'obukuumi. Galula omukono gwo.
otaasa Buganda nga Mukama ye mubeeziwo eyakuwa nga kusiku nakuwadde obulamu tukusaba kuwangaaza. Nsabye nga mbita mu linnya lya Yesu Kristo awanga ddala mu emirembe n'emirembe. Amiina. Essaawa yonna nja kuba mbasalako, sijja bba buli lunaku naye kati ngende mukoko mu luwumu lutonotono. Mukama 13 ampeera abagenda okuzza abaana mu masomero, nammwe Mukama asobole okubateerawo amakubo ge mufunamu ensimbi oba mu okuzza abaana mu masomero. Naye ate n'omwana atazze ku ssomero ng'ensimbi zikubuze, teweekaka kukola ky'otasobola. Akakodyo akaliwo kaliwe kati. Bana abasajja jjana yogera ku media nti abasajja tebalinyisa bisale naye nga ate munda baga mubirinyise. Kati bwe batoziira teweekaka ekyo. Omumpi waakoma waakwata. Kye kitwawuza engalo zino kubanga tezenkanankana. Ky'otasobola kireke. Kubanga tugamba magezi gaba ga mutwe so sigamba bitabo. Bajjajjaffe tebaasoma naye baazimba ensi eno okutuuka w'eri. Mufunira abaana bano ebyokulaba bekibanga kikuleme totunda w'osula kuweerera mwana. Kubanga olunaku gye lunaakomekerezebwa ku mbeera eri mu Uganda tajja kusobola kuzza ssente ezo oba kulabirira. Nammwe abaana mulabe embeera bazadde bwanyu gye balimu omanye embeera mu gikwasaganya. Otherwise buli muntu asabire munne era buli muntu agumye munne mu mbeera eno gye tulimu. Naye ekisingako obukulu buli omu kakkanya omutima gwo, teeka amaaso go ku ggwanga. Ekiri atabala kye kiri asigadde waka. Gwali alowooza nti oli mu ggulu oteredde oli bulungi, ojja kuwanukayo. Kubanga ebiri wala lusolo lukola ki lubijjayo. Kati goyinza okuza nti oli waggulu nnyo oteredde naye lusolo lujja kujjayo. Atamanyi lusolo byo genda lubuululize bajja kutegeeza kye tutegeeza. Mukama 13 ampeera tusinkane lunaku lwonna lw'anaabayagadde. Mweraba.